mumanye era mutegeere nti tulagirwa okukola nasiha eri ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulagirwa okulongoosa eri ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. أو جزي جوان جزيز ده وزي تيكين تينو كل النصيحة إيريش تابو تيا الله سبحانه وتعالى وحديثي جمعربا مؤلبون النووية حديث أبو رقية تميم ناوس الداري رضي الله عنه مبكى كانت الدين النصيحة الدين كرونغوسا الدين كرونغوسا بس فابا نبا مبوزانتي لمن يا رسول الله كرونغوسا إرياني وانك كمبكى وا الله اللي yimiriddewo mu kifo kya ira iraman nga tulongoosa eri ani owange gombaka wa Allah nabbi sallallahu alaihi wasallam mu byamenya bituteekeddwa okuba nti nno tulongoosa gye biri yagamba nti nno ila llahi wa kitabihi okulongoosa eri Allah subhanahu wa ta'ala n'okulongoosa eri ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Okulongoosa eri ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala kizingiramu ebintu bingi. Mu byo mulimu okuyiga bwe bakisoma. Teri n'omu ku nsi kuno k'abeere nnabbi yazaalibwa nga amanyi okusoma Kulaani. Oyo ku nsi taliiyo nga ye yazaalibwa Kulaani amanyi okugisoma. Kabere nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an yayigirizibwa njigirizibwe ma kunta tadiri mal kitabu wala al iman Qur'an ombaka alayhi salatu wassalam teyazali bwanga ajimanyi yayigirizibwa njigirizibwe kati mu byoteekeddwa okukola obalibwe mu aba balongoosezza eri Qur'an obalibwe mu aba balongoosezza eri ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala oteekeddwa okulwana obwezizingirire ne weefubako okuyiga butya bwesomwa okuyiga butya bwesomwa situnulidde emyaka gy'olina nabbi sallallahu alaihi wasallam okutandika okuyiga Qur'ani yali ayina emyaka ana yali ayina emyaka ana Allah subhanahu wataala n'amujjulula nga ayina emyaka nkaaga mu esatu mu kiseera ekyo kyonna ekiri wakati awo emyaka ana n'enkaaga mu esatu obubaka bwali bumukkako sallallahu alaihi wasallam kati nze simanyi myaka gy'olina naye kyonna kyekiri okakatibwako obanjibwa oyagala toyagala oteekwa okuyiga butya Qur'ani bwesomwa oteekwa buteekwa kuyiga butya Qur'ani bwesomwa era omuntu yenna atamanyi kusoma Qur'ani agenda kusanga akaseera akazibu ennyo mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala agenda kusanga akaseera akazibu ennyo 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 mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala. Musiraamu weerwaneko weefubeeko oyige butya bwe basoma Qur'ani. Si kya kyeyagalire nti abaana babaagadde banaagenda ne bayiga butya bwesomwa abadan. Qur'ani okuyiga bwesomwa kya bwa tteeka kikakata ku buli musiraamu okuba nti nayiga Qur'ani butya bwesomwa. Omuntu yenna atamanyi kusoma Qur'ani aba talongoosezza eri Qur'ani aba takoze nasiha eri kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala. Muve mu madarasa ge mubeeramu ne babagamba bino sibagambye nti nno olukakati mu ssuula ennanga anedda amadarasa musookewo obanga kikwetaagisa kusooka gawummuza oyige Qur'ani butya bwesomwa ky'oba okola ky'oba okola bw'obanga osobodde okubigatta byonna n'obeera ne darasa ya Qur'ani ne ziri ezisigadde n'ozisigalamu ekyo kya bbeeyi nnyo ate teri kikisinga naye kya nnaku kikaabya amaziga okugamba nti gwe kasifa
ogamba nti gwe Muhammadi, ye gwe Ibrahimu, ye gwe Aisha, naye nga tomanyi kusoma Kurani. Ekyo kimu. Ekyokubiri. Ekyokubiri. Kurani tulongoosa gy'eri na kugisoma biri bibiri bya njawulo. Kuli kubadde kuyiga kugisoma. Ekyokubiri. Olina okugisoma oba njibu okugisoma. Kino kizingiramu amanyi okusoma Kurani n'oyo atamanyi. Mwenna Kurani babanja okugisoma. Kati gwe atamanyi kugisoma osooka okubanjibwa okugiyiga, bw'omala okugiyiga ate n'olyoka obanjibwa ate okuba nti nno ogisoma. Gwe amanyi okugisoma isengala omu maaso obanjibwa kugisoma kati. Abantu bangi Kurani bamanyi okugisoma naye nga tagiwa budde, asobola okumalako omwaka nga tabikudde ku Kurani, asobola okumalako omwezi, asobola okumala emyezi mukaaga nga tamanyi Kurani butya bw'efaanana munda. Obanjibwa okusoma Kurani, ekyo bw'onaaba okikoze ojja kuba olongoosezza eri Kurani, ojja kuba okoze nasiha eri Kurani. Naye bw'oba nga Kurani tonnaba kufuna budde bwayo, nga tonnaba kufuna budde bwa Kurani, ng'obudde oyina bwa mirimo gyo, ng'obudde oyina bwa kulanga bizinensi zo, ng'obudde oyina bwa bintu birala obwa Kurani tonnaba kubufuna, Mungu bw'anaaba nga naawe by'omusaba tannabiwa maaso na matu, tobaako ne gw'ovunaana. Kyakubiri, ogenda kusanga akaseera akazibu ku lunaku lw'ogenda okumusisinkana Allah subhanahu wa ta'ala, nga Kurani yennyini yekwewaabirira ewa Mungu nti wagisenguka, nga ne nabbi sallallahu alaihi wasallam akuwaaba ewa Allah nti wasenguka Kurani. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. النبي صلى الله عليه وسلم علمكوا وامونغ وقيوة فيفي قرآن وجيسي انغوكا وغانو كجيغا وجيغا نو غانو كجيسوما بناغ قرآن وقرونغو سجيري اتوبان جو كجيسوما مبروغرام زيزو زويني زورنا وبيزا ويتي وبيزو مويزي muteekwa okubaamu pulogulaamu ya Kurani. Muteekwa okubaamu pulogulaamu ya Kurani. Ekyo kyakubi. Ekyokusatu, Kurani bw'omala ogiyiga n'ogiwa obudde n'ogisoma ekubanja okutegeera amakulu gaayo. Ekubanja okutegeera amakulu gaayo. Otegeere meseji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bannange ebigambo ebiri mu Kurani si design. Si kitabo kiri awo bwe kityo ffaffannagalaale. Mulimu meseji ya Allah subhanahu wa ta'ala gy'ayagala ekutuukeko. Mu Kurani omwo mulimu meseji ya Allah tabaraka wa ta'ala gy'ayagala ofune. Twala ekyokulabirako muganda wange. Singa omusajja Omuchaina ajja ku zoomu yaffe eno olunaku olwaleero n'awandiika ebigambo mu chat ng'abiwandiise mu Luchina, ng'ebigambo ebyo biwa amakulu agagamba nti omuntu yenna anantolera salaamu ngenda kumuwa miliyoni za dola 10. Ebyo ebigambo ng'abiwandiise mu Luchina. Mumwe abali wano nga tutidde Mungu, ani ayinza okutwala miliyoni ezo 10 eza dola? Ng'omusajja ebigambo abiwandiise mu Luchina, teri n'omwalu tegeera mufa abali wano. Era miliyoni za dola 10 zigenda kutusuba bwe zityo. Allah subhanahu wa ta'ala mu Kurani omwo yatuteera message ng'ali mu kututegeeza nti omuntu yenna anaakola kino agenda kwewangulira ejjana, omuntu yenna anaakola kino agenda kuwona omuliro, omuntu yenna anaakola kino agenda kuyingira ejjana, agenda kubeera mu bulamu obulungi, obulamu obw'okwesiima ku lunaku olw'enkomerero ne ku nsi. Naye abasinga obungi ebyo byonna bigenda kutusuba lwa butamanya makulu ga meseji eyo Allah subhanahu wa ta'ala gye yateeka mu kitabo ekyo. Nga bw'olaba omu mu ffe oba mu ffenna bwe tusubiddwa miliyoni za dola 10 lwa butamanya Luchina, omusajja awandiise meseji mu Luchina, tetubitegedde miliyoni za dola 10 ne zitusuba. Allah tabaraka wa ta'ala awandiise meseji mu Luwarabu akugamba nti kola kino yingire jjana, kola kino owone omuliro,
kona chino ofuna obulamu obulungi ku nsi ne ku nkomerero abasinga obungi ebibigenda tusuba lwa butamanya lulimi lwa butamanya kye bitegeeza bannange mbabuulira abali ku zoomuko nti kulaani eyo gy'olaba si kitabo bino ebitabo ebya bulijjo newankubadde ng'olaba empapula ziyinza okuba ng'ezifaanagana eyo meseji ya Allah eyo meseji ya Allah yakutuukako ogiyina mu makaago ogiyina mu ssanduuko eyo mu nsawo yo meseji eyo ye yeezingiddeko okuyingira kw'ejjana n'okuwona kwo omuliro naye kyakabenje nnyo okuba nti meseji obadde owangaala nayo naye ng'ate ejjana togenda giyingira n'omuliro togenda guwona nga n'omuliro togenda guwona ebizibu byonna ebitusumbuwa eddagala lyabyo lijjudde mu Kulaani omwo naye tugaanye okutegeera meseji ya Allah ne tufundikira ng'ebizibu tetubiwonye nga bye twagala tetubifunye ng'ebirungi bitusubye lwakuba nti meseji tetugitegeera obanjibwa oyagala toyagala okuba nti nno otegeera amakulu g'ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala olaba omusajja munnabyabufuzi akwata ekkubo n'agenda mmambuka mu basajja abakaromojja mu Arua eyo ludda wa n'ayogera ebigambo ng'abyogera mu luzungu ng'akakasiza ddala bulungi nnyo nti baabigamba tebagenda mmutegeera kyokka atayagala meseji yeetuuke ayagala abantu bategeere biki by'ayogera basobole okumuwa akalulu oba oli awo wabeerawo omuvuunuzi amuvuunulira ng'ategeeza abantu bali nti ono ayogedde bino abagambye bino abategeezezza bino era wabeerawo ayogedde sayidi eri ng'akozesezza lulimi lw'eyo mu mambuka ono abeerawo okuvuunulira ono emmeseji esobole okutegeerekeka olaba omuntu mufa abantu ayogera ebigambo n'ayagala bitegeerekeke eri abo baabigamba kati ate olwo Allah subhanahu wa ta'ala mulowooza ye yasindika ebigambo ng'ayagala bikomaawo w'ebityofa bikome ku bantu baalubatu babale baseeka kikaabya amaziga nti ne baseeka abamu tebasobola kuvuunula bigambo bya Allah tebabitegeera tebamanyi makulu gaabyo naye nga seeka ayambala ekkanzu n'anyuma ayambala ekkanzu n'anyuma baganda bange ebigambo ebiri mu Kulaani byaffe byakutegeera byaffe byakutegeera ekigenda okukulemesa ejjana si kirala utategeera meseji eri mu bigambo ebyo Allah Kulaani yagisindikira abawali mu bukka nti akakati mwe abawali mumwe mbamutegeera ebigambo ndalamukitegeeza nedda bannange nedda bannange nedda binti Haruna Kulaani Allah tagisindikangako bawali mu bokka be baba bagitegeera nawe binti Shaabani ekakatako okugitegeera Hajati Madina Almunawwara Kulaani ekakatako okugitegeera ng'ogyetegeerera meseji Allah yagissa ku ggwe totunuulira muntu mulala yenna weetunuulire meseji yiyo giraba engezze mu ssimu yo ojja kuba okoze nasiha eri ekitabo kya Allah yiga bwesomwa kisome tegeera amakulu g'ebigambo bya Allah nti ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquna aw Allah yali aŋŋamba kino ng'omanyi kye kitegeeza laallakum tattaquna ng'omanyi kye bitegeeza ngomanyi kye bitegeeza eyo ojja kuba okoze nasiha ekirala ng'era kye kiyinza okusembayo Kulaani yakuteeka mu nkola amateeka agali muyo nga Allah alagidde biba byakuteeka mu nkola byonna byaba aziyizza muyo bibeera byakuleka yiga bwesomwa kisome tegeera kye bitegeeza teeka mu nkola teeka mu nkola Allah bw'agamba nti kutiba alaikumu siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum ng'omanya Allah ndagidde kino era n'oteeka mu nkola olwojja kuba okoze nasiha ng'olongoosezza eri Kulaani n'omanya nti Allah agambye nti ya ayuha allazina amanu ttaqullaha
حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون إيشو الله بدأ تكيزة شنو نوتيكا منكورا نوموتي أنغابو أينو كتيب وأنغابو أتكيد بو كتيب وأنغابو أساني دو كتيب مبنيني بو كموتيا وكفاني نكوتا كسانغو كجا كونغو لمو إسلامو ngo sose kutegera kye bitegeza noteeka mu nkola ebyo bina bya bwateeka eriza ayogera era bya bwateeka eriggwa mpuliriza si bya kyeyagalire si bya kyeyagalire kyakasita mpeerezaayo omwana mu ssomero ly'obusiraamu mu ssomero lya Kulaane aa omwana asoma bibye ojja kumufunako empeereza okuba tegwa musomesezza ogenda muleka musa sigale ng'agasa abantu neirimu eyo egata gye wamutemerera omusingi naye naawe ogenda kubanjibwa bibyo leka kulowooza nti bw'osindika omwana mu ssomero lya Kulaane n'akwata Kulaane ng'ojja kuba weejeeredde kagikutte Allah ajja kubalanga naawe agikutte nedda bikkakatako okwetegeerera oyige bwesomwa ggwe nga tonnaba kusindika mwana mu ssomero ogisome iggwe oteeke mu omanye kye bitegeeza ggwe olyoka oteeke mu nkola olyoka oteeke mu nkola okugikwata mu mutwe ekyo mungu tagenda kikubanja kyerina omugwa agenda kibanja wabula ojja kuba weeyongera ku madaala gajja naayo mu kugikwata mu mutwe ojja kuba weeyongera madaala mujja naayo naye nga mungu tagenda gikubanya nti lwaki ogikwata yonna kwatako ky'onaaba osobodde naye ky'oba weefubako ky'oba olwanako kiyiga bweyo bwe bagisoma yonna oli waddemba okkwatako jjuzaamu bwe bubanga bwe busobozi wala yukallifu llahu nafsan illa wusaha bwe bubanga obusobozi bwejjuzwa amma yokka nga gyosobodde okkwata alhamdulillah alhamdulillah bweba osobodde okwongerako tabaraka nga allah akyakuwadde obulamu alhamdulillah bw'obasobodde okwongerako kadi samia alhamdulillah bw'osobola okwongerako kaala fama alhamdulillah naye terina omu agenda kukubanja nti Kulaane enamba nagisa ogiyina mu mutwe abadan wabula ojja kuba oyongedde ku madaala mujja naayo ngombaka alayhi salatu wassalamu bwe yagamba nti ku lunaku olw'enkomerero yuqaalu liqaari lquran omusomi wa Kulaani bagenda kumugamba nti iqra soma wartako nga bwewalampa warattil kama kunta turattil fi dduniya longoosa Kulaani nga bwewagirongoosa ng'okyali ku nsi فإن منزلك عند آخر آية عند آخر آية تقرأها الجنايو وجينا كجي سانغاك آية جوجينا أقسم بيو أقسم So banange eyo message buli musilamu ali kuno gitwali buli omu noonya w'olina obunafu bwe abamu obunafu bwammwe mubulinamu kuba ntemumanyi kusoma Kulaane ogenda weetereeze genda weetereeze genda weetereeze edalasa zonna kale z'osobola okuzisomera obwereere naye Kulaane ne baba nakusaba emiliyoni ya ssente genda ogiweeyo kyogula kya bbeeyi okusinga emiliyoni inna sanulqi alayka qawlan thaqila ekyo allah akigamba nabbi tugenda kukussaako ekigambo ekizito ekinene si kya mitwalo kkumi si kya mitwalo etaano omuntu yenna akuyigiriza butya Kulaane bwesoma abakuwa zaabu bali nti abakuwa ekisinga ku zaabu abakuwa ekyobugagga ekitamanyi zaabu ne bw'aba akusabye miliyoni ya ssente gikwata ogimuwe oyige butya Kulaane bwesomwa oyige butya Kulaane bwesomwa va mu tulo va mu kamfati zooni gy'olimu va mu kulowooza nti bw'oweerera omwana olwo biwedde va mu kulowooza nti bbaawo engeri gy'amaze okusoma Kulaane nti olwo biwedde weefubeeko weerwaneko oyige Kulaane butya bwesomwa bw'oba olina omukisa ogugisoma nga seeko omulabako liiso ku liiso ekyo kikole bw'oba togulina ng'osobola kusomera ku online
ekyo kyoba okola fattaku mastafaatum buli omu ati allah kusinzira ku busobozi bwe beera ne puroguramu ya kurani mu lunaku lwo gwalina obunafu mu kugisoma naye ng'omanyi ogisoma naawe weerwaneko weekembe oleme okubalibwa mu abo abaasenguka kurani olusenguka gwamanyi ogisoma era nga n'okugisoma ogiwadde obudde ogisoma naye nga tomanyi byosoma kye bitegeeza ng'olinga asoma ekikwate olinga asoma gundi ya mutanabbi tomanyi kye bitegeeza wakwata bukwasi laisa aljamalu bimizari faalam wa irudita burda wakwata bukwasi bwotofa kamathali lhimaali yahmiru asfaara genda otegeere biki kurani byetegeeza mungu wano yali ategeeza ki dhalika alkitabu la raiba fihi bitegeeza ki hudan lilmuttaqina kyeki ekisembayo gwalina obunafu mu kuteeka mu nkola naawe weerwaneko byebyo byange bye ntandise nabyo baraka llahu fikum katugende ku nsonga ate ya mwannyinaffe nam batusomeremu ku ssuula eyo insha allah بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله ما شاء الله ندبي هو وانو شيخ رفاع وبان دبابي ندبي وانو شيخ رفاع عثمان مبدين سباتوك السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قوبا دوينوك سما سورة الضحى. يا شيخ دي مرد رد الناس نيجا. الله يقوم لهم بالصحة والعافية. آمين يا رب العالمين. شيخ ويمري اقسم سبح الله يبارك لي. ما شاء الله سعودية يا الحمد لله تيما زال الله شيخنا. ملمود الشيخ. الله. حياكم الله شيخ ياسين تاينا تعبو يا ما شاء الله نقول تشاوا نيوسيكا شيخ انكو اغالا نيونغا جينكو ميزا بيد ان شاء الله ما شاء الله حياكم الله حياكم الله الله يحفظكم جميعا ما شاء الله سيبو اكابوكسي كانغي كابوري ان شاء الله سيبو اتش تي بإذن الله تعالى طيب ما شاء الله والضحى في السورة دي تواسى بدوك وانت توقرك الضحى الدنيا اليايو نبي صلى الله عليه وسلم ليجي وليجي جيت سورة والضحى جيت سورة والضحى مو حديث يا جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أقامت كان معاذ يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يأتي فيؤم قومه معاذ بن جبل رضي الله عنه يرينغا سارا نمبك عليه الصلاة والسلام ويمرنغوك سارا النبي غاتي أريوكا addayo mu bantu be ng'abasaaza yasookanga kusaala ne nnabbi bwe yamalanga okusaala ne nnabbi n'alyoka addayo ate mu bantu be
n'abasaaza. Jabiri agamba nti fasalla laylatan ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama al-ishaa thumma ata qaumahum fa'ammahum. Ekiro kimu yasala n'omubaka alayhi salatu wassalaamu eswala ya Isha. Bwe yamala okusaala n'omubaka alayhi salatu wassalaamu eswala ya Isha, ate n'alyoka ayanguyiriza n'addayo mu bantu be n'abasaaza, era eswala yaki? Eswala eya Isha, nga yali mu kusaala sunna kubanga yamaze dda okusaala faradwa ne nabbi sallallahu alayhi wasallama, naye ng'ate baali mu kusaaza emabega bo bali mu kusaala swala yaabwe tteeka, nga bo bali mu kusaala swala yaabwe tteeka. Ku olwo Muadhu bnu Jabali radiallahu anhu yali ali mu kusaaza, faftataha bisurati lbaqara, n'asumulula suratu lbaqara, n'asumulula suratu albaqara. Emabega eno mu be yali akulembedde mwalimu omusajja, omusajja oyo nga yeekooyedde dda agenda okuwulira nga Muadhi asumuludde suratu lbaqara. Omusajja ono kye yakola ne yeesenda n'adda ebbali, wasallama n'atoola salaamu, thumma salla wahdahu wansarafa. Bwe yamala n'alyoka yeesaaza ng'ali bw'omu, bali bagenda mu maaso n'okusaala kwabwe, ye n'asaala yekka. Bwe yamaliriza okusaala yekka wansarafa, n'atambula n'agenda yeekooyedde, yeekooyedde ate agenda okuwulira imaamu abasaaza, ate asumulule suratu lbaqara, abantu bakooye. Ye kye yakola fanharafa, naye yawula n'adda ebbali n'atoola salaamu, fasalla wahdahu, n'asaala yekka wansarafa. Bwe yamaliriza n'atambula n'agenda. Kaakati bano abaaliwo baakiraba, abaali bamuliraanye be yali aliraanye wano mu swala nga basaala, baakiraba ne bamubuuza nti anafakta ya fulani, owange gundi ggwe, wafuuka musajja munnanfuusi nga tetumanyi, wafuuka musajja munnanfuusi nga situmanyi. Kyava bagamba nti la wallahi, ndayira Allah subhanahu wa ta'ala, nze sibangako munnanfuusi, ndi musajja musiraamu nakkiriza Allah n'omubaka we, sibangako munnanfuusi. Era n'abagamba nti wala atiyanna رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا أخبرنا نين الجند إيوه النبي صلى الله عليه وسلم متجز بموجو قدكو إرم مبولي بيتي معاذ بياتو كورا إيشو نين كيرا والنبي كماشا متجز بموجو قدكو إرم متجز نيرو معاذ بياتو كورا ومسجنا كيرا إرم النبي صلى الله عليه وسلم نامبولي لا إيشو نانغا وزاري. Omubaka alayhi salatu wassalamu bwe yamala okuwuliriza ensonga, kyava ayita Muadhu bnu Jabal radiallahu anhu n'amubuuza nti afattanun anta ya Muadhu, owange ggwe Muadhu, oyagala kufuukira banno kikemo, oyagala kufuukira banno kizibu, oyagala kugoba bantu muzikiti, oyagala kugoba bantu kuswala za jama, afattanun anta ya Muadhu. N'amugamba nti iqra biwashamsi wa duhaha, lwaki tosoma suratu shamsi wa duhaha, bwato nabi bwe yajiita washamsi wa duhaha. Namugamba nti lwaki tosoma wa duha, namugamba nti lwaki tosoma walairi idha yaksha, lwaki tosoma sabbih isma rabbika al-a'la, ezo sura mu Qur'an tezirimu, oba ggwe bw'ozisoma esura tetuuka. Omubaka alayhi salatu wassalamu kye twagadde mu hadithi eyo kwe kuba nti esuura eno yagiyita wa duha, essuula eno yagiyita wadduha, yayogera ku ssuura nnya, washamsi waduhaha, wadduha, wallayli idha yaghsha, ne sabbi isma rabbika al-a'la. So essuula eyo erinnya lyayo bagiyita wadduha okuviira ddala ku mbaka waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, okuviira ddala ku mbaka waffe nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Awo tutuusewo bananga, awo tutuusewo. Naam Sheikh.
ekyokubiri essuula eyo erina aya ziri 11 nga aya ezo si mpanvu wabula nnyimpi ddala erina aya ziri 11 ate nga aya ezo nnyimpi bagiyita wadduha bagiyita wadduha essuula eyo yakkira mu kibuga Makka era ng'ekigambo ekyo kigambo ekitaliimu njawukana mu bamanyi n'akamu n'akeddagala yakkira mu kibuga Makka nga Ibuni Abbas radiyallahu tabaraka wataala anhuma bw'agamba yagamba nti essuula eyo nazalat bimakka yakkira mu kibuga Makka amakulu nti yakka ku mbaka alayhi salatu wassalaamu ngombaka alayhi salatu wassalaamu akyali mu kibuga Makka tannaba kusenguka ate kudda Madiina essuula ezakkira e Makka ze ssuula ezakka ngombaka alayhi salatu wassalaamu tannaba kusenguka kudda Madiina ne bwe zibanga essuula ezo mu kumukkako sallallahu alayhi wasallama ti yali mu kibuga Makka mwennyini naye kasita zibanga zaamukkako nga tannaba kusenguka essuula ezo zonna zibalibwa mu kuba nti essuula z'e Makka kyokka ate essuula ezaamukkako ng'amaze okusenguka okuva e Makka z'e Madiina ezo essuula ze tuyita ez'e Madiina ne bwe kibanga essuula eyo yamukkako nnabbi nga tali mu Madiina ali Taifa obanga ali Makka obanga ali luddawa essuula eyo ebalibwa kuba nti ye Madiina kubanga emusseeko oluvannyuma lwakuba nti amaze kukola atya oluvannyuma lwakuba nti amaze kusenguka kati essuula eno yo yakka ku mbaka alayhi salatu wassalaamu nga nabbi akyali mu kibuga Makka tannaba kusenguka ate kudda mu kibuga Madiina yesongo lwaki tugamba nti essuula eno makkiya suula ye Makka yakka ku mbaka alayhi salatu wassalaamu ng'akyali Makka awo nawo nsuubira nti tutuusewo barakallahu barakallahu fiikum tayib essuula eyo mu kukka kwayo yali ya 11 ng'amanyamu bwe bagamba era tujja kulaba insha Allah tujja kulaba insha Allah lwaki ekigambo ekyo kiri bwe kityo biidhinillah mu maaso awo mu kukka kwayo yali ssuula ya 11 mu kukka yali ssuula ya 11 mu kukka abamu bagamba nti yali ya 10 abalala bagamba yali ya 11 naye tugenda kiraba biidhinillah mu maaso awo insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wadduha wadduha okwo kulayira ng'alayira yaani ye Allah subhanahu wa ta'ala alayira ki alayira adduha abamanyi abamu bwe baali bavuunula ekigambo ekyo adduha baagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yali ategeeza awwalu nnahar yali ategeeza entandikwa y'obudde bw'emisana era ng'ekigambo ekyo kye kigambo kya kataada bwepo ne muqatil bagamba nti adduha Allah subhanahu wa ta'ala yali ategeeza obudde obusookera ddala ku budde bw'emisana kikyo kigambo enki netiwaka ekuleetera bigambo ki te netiwaka netiwaka gira ogigezaako mpolampola yakugira wadduha Allah subhanahu wa ta'ala muqatil ne Qatada bagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yali alayira obudde obusookera ddala ku budde bw'emisana nga n'obudde obwo butandika na kuvaayo kwa njuba kida rumhi ekigero ky'effumu kasita enjuba evaayo bweti ekigero ky'effumu obudde obwo buyitibwa dduha bubeera butandise ne bugenderera ddala mpaka ku budde bw'eswala ya dhuhuri kabula zawali shams ng'enjuba tennaba kukyuka ng'obuleeta kikanga 15 enjuba etuuke tuyingire mu budde bw'eswala ya dhuhuri obudde obwo obuli wakati awo bwonna buyitibwa dduha okuva mu kiseera ng'enjuba evuddeyo ekigero ky'effumu mpaka nga wabulaedda kikanga 15 enjuba ekyuke tuyingire mu budde bw'eswala ya dhuhuri obwo obudde bwonna buyitibwa dduha era abamanyi abo bagamba nti obwo obudde Allah subhanahu wa ta'ala bwe yalayira wadduha abamanyi abalala era nga be basinga obungi bo bagamba nti adduha
الله سبحانه وتعالى يا تجيز النهار كله وبد بنا وبيم سنة يا تجيز وبد بنا وبيم سنة إيرانغا وبجوليز وبين كتجامبو شابويشو وكباتينو آية داكم ماسو جيو أتي قامت والليل إذا سجى الله سبحانه وتعالى نبغى يجد بسيرة بيامرون دي بيري أيجد كسيرة إتضبها نيجد كسيرة الليل الليل ينو أتجز أبود بوي شربونا وابانغا الليل أتجز أبود بوي شربونا شو أتجز أنت نمبوها تتجز بود بو نوبسوكا كبود بوي مسنا وهم أتجز مسنا غننا أتجز مسنا غننا إيران بقى ما تتولى الله سبحانه وتعالى مسورة الأعراف وأكوزي سيشي كامبو سيشي مويت الضحى نغاتيكيزا الليل كل النهار كله وبد بو النو ويمسانا يقامبا تي الله سبحانه وتعالى انت أوا آمين أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أبانك أبانتو بوم نيين أبانتو بي مساكا أبانتو بوم يوغاندا أبانتو بي سعودي أبانتو بي كينيا تانزانيا نيوا باروز انت بالي سيف tebagenda kufuna ibonerezo bya Allah ibonerezo bya Allah tebisobora batukako barawoza anti bali safe ebirozo bya Allah tebaraku atana tebisobora kubagira buha mu buddo obwemisana wahum yalabun ngabali yao mugandaro tebefirayo bali bali mu mbera yabo gayavu bali mu muzanyo barawoza abantu bo munyenda abantu be Kampala abantu bo mu Uganda barawoza anti bali safe ebonerezo bya Allah tabarak wa taala tebisobola kubatuukako tebisobola kubajjira mu buddo obw'emisana duha amakuru mu buddo obw'emisana ngabamanyi bakurane gwe batugamba wahum yalabun nga bali mu kuzannya bali mu gandaalo tebeefiirayo abeebase beebase abali ku mirimo gyabwe bali ku mirimo gyabwe abalala bali mu gandaalo n'ebirala ebifaanagana ku ebityo so ekigambo duha ne kiba nga kizze mu aya eyo endala nga kitegeeza naha ne kiba nga kitegeeza ki Tinawano chisoboro kujia. Nga chitegeza. Awalu naharu choka. Wabra nga chitegeza. Obude wuna. Ubemi sana. Bananga wa mutegede oburu unji wa dhuha. Allah subhanahu wa ta'ala. Yari araira. Obude wemi sana wuna. Nga wa manyaba singo obunji ubagamba. Ataba lana. Kuba gamati Allah. Yari araira. Obude obuso kera dara. Kubude wemi sana. Awa mutegede o tugene maso. نعم شيخ تجيني معاصر نعم طيب والضحى او تسوكت فيوكو تجاكو داو ان شاء الله مو ما بقى كاو وماسه والضحى والليل اذا سجى والليل اذا سجى الله امره كريرا Obuddo obw'emisana nga bwe tulabye yagamba nti wallayiri idha saja ndayira obuddo obw'ekiro obudde buno obw'ekiro butandika na kugwayo kwa njuba kasite njuba egwayo bwe paba obuddo obw'ekiro bubeera butandise bugwako ddi abamanyi baayawukana abamu bagamba nti obuddo obw'ekiro bugwako na kusala kwa mmambya kasite mmambya ya subuhi esala Obudde bwa subuhi ne butuuka ekiro kibeera kiweddeko ate abalala bo bagamba nti obudde obw'ekiro buggwako na kuvaayo Bane waliwo adda agikubako essimu kati mumpulira. Mpulira bannange. Naam, tukuulira sebo. Obudde obw'ekiro abamanyi abamu bagamba nti buggwako na kusala kwa mmambya ya subuhi ate abalala bagamba nti obudde bw'ekiro buggwako na kuvaayo kwa njuba. Ekigambo ekisinga okubeera ekituufu obutawanvu ya nnyo na butatwala nnyo budde kye kigambo ky'okuba nti nno obudde obw'ekiro buggwako na kusala kwa mmambya. Kasite mmambya ya subuhi esala khalas ekiro kibeera kikomyawo. Ekiro kibeera kikomyawo ate nga tuyingidde mu budde obw'emisana. Ekiro kibeera kikomyawo nga tutandise obudde obw'okumakya. So obudde bwonna okuva enjuba lw'egwayo mpaka emmambya ya subuhi bw'esala obwo obudde bwonna
buyitibwa layiri, budde bwa kiro, kasita enjuba egwayo, ekiro kibeera kitandise empaka ate emmambya lw'enaasala eya subuhi. Kati Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wallayiri, ndayira obudde obw'ekiro, idha sajja abamanyi abamu baali bavuunula ekigambo ekyo idha sajja nga Hasan al Basari era nga ye riwaaya ya Ibuni Abbas okuva ku al Awfi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala bagamba nti idha sajja amakuru nti idha aqbala bidhalamihi idha aqbala bidhalamihi singa obudde obw'ekiro buleeta ekizikiza kyabwo obudde obw'ekiro buleeta ekizikiza kyabwo ekizikiza ne kikwata obudde ne bukunira ne buzikira ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kye yalayira wallayiri idha sajja n'obudde obw'ekiro nga buleese ekizikiza kyabwo kubanga ekizikiza kirimu emiteeko ebiri waliwo ekizikiza ekirimu ekitangaala ne wabeerawo n'ekizikiza nga kyo kiri khaalis nga kizikiza kyokka tekirimu kitangaala wadde nga kizikiza kyokka omutali kitangaala kati Allah subhanahu wa ta'ala ekizikiza kyalayira wano ekyobudde obw'ekiro agambye nti wallayiri idha sajja ndayira obudde obw'ekiro nga buleese ekizikiza kyabwo ekizikiza ekijjuvu ekitaliimu kitangaala wadde ekizikiza ekijjuvu ekitaliimu kitangaala wadde wano nnengera agambye nti idha sajja amakulu idha shtadda valamuhu singa obudde ekizikiza kyabwo kibeera kikutte nga kyamaanyi ekizikiza nga kyamaanyi idha sajja ekyo Allah kye yali alayira ekyo Allah kye yali alayira barakallahu fikum Sheikh Arafat wallayiri idha sajja ndayira obudde obw'ekiro mu kiseera awo obudde obwo obw'ekiro we bukwatira ennyo enzikiza we bukwatira ennyo enzikiza ekyo kye kigambo kya Hasan al Basari era kye kigambo kya Ibuni Abbas mu riwaaya al Awfi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala tulina ekigambo ekyokubi idha sajja abamanyi abalala bo bagamba nti idha sajja amakuru idha ghatta kulla shay'in bidhulma idha ghatta kulla shay'in bidhulma ekyo kye kigambo kya Qatada bwe manga seerabidde kye kigambo kya Qatada rahimahullahu tabaraka wa ta'ala era kye kigambo kya Atwa kye kigambo kya Atwa ne Qatada bundi ama rahimahumallahu tabaraka wa ta'ala bwe bagamba nti idha sajja Allah yali ategeeza idha ghatta kulla shay'in bidhulma singa ekizikiza kibikkako buli kintu kyonna singa ekiro singa ekiro kibikkako buli kintu kyonna n'ekizikiza kyakyo enzivuunula eyo kubanga ogyetegereza teyawukana na nzivuunula esoose kubanga obudde obw'ekiro bwe buleeta ekizikiza kyabwe ekijjuvu obeera tosobola kulaba kintu kyonna buli kintu kyonna kibeera kibuutikiddwa enzikiza nga tolina ky'osobola kulaba okuggyako ng'obadde ne tooki n'omulisaawo oba ng'obadde mu masannyalaze naye ekitali ekyo obudde obw'ekiro bwe buleeta ekizikiza kyabwe ekijjuvu ekizikiza kyabwe eky'amaanyi oba tolina kantu konna k'osobola kulaba anti buli kintu kibeera kibikkiddwa enzikiza waliwo enzivuunula ey'okusatu ng'enzivuunula eno y'enzivuunula ya Mujahidi Mujahidi yagamba nti idha sajja amakuru idha stawa kasita ekizikiza ky'obudde obw'ekiro kibeera nga istawa nga kyenkanyekanye
nga kyenkanye nkanye nga nzikiza njereere nzikiza yokka tokyayinamu katangaala konna kooraba bw'otunula eno nzikiza bw'otunula eri nzikiza temuli katangaala konna ekyo ekigambo kya mujahidi kyokka ate tulinayo n'ekigambo ekirala ng'ekigambo ekyo kya ibuni zaidi rahimahullahu tabaraka wataala yagamba nti idha sajja allah yali ategeeza nti idha sakana واستقر بظلامه فلا يزداد بعد ذلك إذا سكن واستقر بظلامه فلا يزداد بعد ذلك والليل إذا سجى أما كنت نوبد مكسيرانغا إتزكيزا كابو كتبين كتب كبانغا السجو مريمي الوربو كتبين سكن الموج sakanu lamwaj amayengo agabera ku nnyanja mu kiseera we gatebenkerera n'oba nga tokyalaba jjengo lyonna ku nnyanja ng'ennyanja olaba nga ntebenkemu tekuliko jjengo lyonna ekyo omuwarabu akiyita assajwu agamba nti saja albaharu saja albaharu ennyanja etebenkedde kakati bano bagamba nti nno wallayiri idha saja allah yali ategeeza nti idha sakana wastakarra bivalamihi singa obudde obw'ekiro bujja enzikiza yaabwo n'etebenkera enzikiza yaabwo n'ekakata fala yazdaadu bada dhalik n'oba nga tokyasuubirayo kweyongera ku nzikiza eyo oredi eriwo amakulu ng'enzikiza eweddeyo tewakyaliyo nzikiza ndala yonna luvannyuma lw'eyo obwo bwe budde obw'ekiro nga bukutte nnyo ekizikiza tokyalina kantu konna k'osobola kulaba nga n'enzikiza eriwo tekyasobola kweyongerako ogenda okwetegereza enzivundiro ezo zonna nga mu butuufu zifaanagana ziina we zikwataganira awamu oba awalala almuhimu nti wallayiri idha saja allah subhanahu wataala yalayira obudde obw'ekiro ng'obudde buno bukutta enzikiza ey'amaanyi toyina kantu konna k'osobola kulaba okugira ngu olina ekitangaala awo tutuuseewo أو تتوسعوا نعم شيخ بارك الله فيك مسيرك نعم علي مقسم جدا مونتيسا نيزو كبيرا وانا كزوم وانا عندي كوبوم ناسي قد كوبوم أجاتي مدين جوري مناي ekizikiza nanti kyekikutiisa ekizikiza kikutte tekyalabika okay wallayiri wadduha wallayiri idha saja wadduha wallayiri idha saja tayib kakati Allah subhanahu wataala amaze okulayira alayidde obudde obw'emisana n'ayira n'obudde obw'ekiro alayidde obudde obw'emisana n'ayira n'obudde obw'ekiro nga tuzeeyo katono nnyo emabega wadduha bamanyi abagamba nti nno bwe budde obusookera ddala ku budde obw'emisana bagamba nti obudde obwo bwe budde obusinga obulungi mu budde bw'emisana bwonna obudde okuva enjuba lw'evaayo ekigero ky'effumu mpaka ng'enjuba tennaba kukyuka tuyingire mu budde bwa dhuhuri obwo bwe budde obusinga obulungi ku budde bw'emisana era allah subhanahu wataala yabulayira ng'abulayira lw'ekyo nti mu budde bw'emisana bwonna obwo bwe budde obw'enkizo obusinga obulungi omusana tegubeera nnyo mungi pereketya gubeera mutebenkevu mukakkamu tegerekese subhanallah akasana akalimu obwo obudde tekakosa nnyo muntu oluusi batugamba netugamba tukatuulemu tufune vitamini D n'ebirala ebifaanaganako we bityo obwo bwe budde obusinga obulungi mu budde bw'emisana bwonna ate wallayiri idha saja obudde nga bukunidde nnyo bukutte nnyo enzikiza obwo bwe budde obusinga okubeera obubi mu budde bw'ekiro bwonna obwo bwe budde obusinga okubeera obubi mu budde bw'ekiro bwonna abalogo mwe bakolera ebyabwe ababbi mwe bazungira abasezi mwe bazungira
nebira neifanagana kuwa ebitu abakozi b'ebivve bonna babikolera mu budde obwo bwe budde obusinga okubeera obubi mu budde bw'ekiro kati Allah subhanahu wa ta'ala yalayira obudde obusinga okubeera obulungi mu budde bw'emisana n'alayira n'obudde obusinga okubeera obubi mu budde bw'ekiro era awo wennyini baleeterewo omunaasaba wakati wa ssuula eri waggulu suratu llayiri n'essuula eno suratu dduha bagamba nti mu suratu llayiri ekulembedde Allah subhanahu wataala yayogera ku bantu ba miteeka ebiri yayogera ku bantu abamutya abaamutegeera mu bwennyinimu okumutegeera wallayiri idha yaghsha wannahaari idha tajalla wannahaari idha tajalla wama khalaqa dhakara al untha inna sa'yakum la shatta fa wanji temukyawulira bulungi seka tukuwulira alabika akoze mukamusta wannahaari idha tajalla wama khalaqa dhakara al untha inna sa'yakum la shatta bwe yamala n'agamba nti fa amma man aata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra ogwe muteeka ogusooka alayidde allah subhanahu wataala naga ti wallayiri idha yaghsha ndayira obudde obw'ekiro nga buzinzeeko buli kintu nga bubisse buli kintu bukunidde okyalina kyosobola kulaba wannahaari idha tajalla era ndayira n'obudde obw'emisana mu kiseera nga busaasaanyizza ekitangaala kyabwo buli woyagala okutunula olabawo buli woyagala okulengera olengerawo ekitangaala kisaasaanye alayidde obudde obw'ekiro nga bukutta ekizikiza bubisse buli kintu wannahaari idha tajalla n'alayira n'obudde obw'emisana nga busaasaanyizza ekitangaala kyabwo n'agamba nti wama khalaqa dhakara al untha alayira allah subhanahu wataala yomma esobola okubeera yamawusuula ate era esobola okuba nga yamasdariya bwebeera yamawusuula abeera ategeeza allah subhanahu wataala nti wallazi khalaqa dhakara al untha abeera yeerayidde allah subhanahu wataala nti ndayira oyo eyatonda ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi nga mmatu gifudde yamawusuula wallazi khalaqa dhakara al untha ate bwe tugifuula yamasdariya ebeera eri mu kutegeeza nti wa khalqi adhakari wal untha ndayiroyo allah subhanahu wataala ndayira okutondebwa ndayira okutondebwa kw'ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi mubufunze mweyo suura allah naaba nga alayidde ebintu bina alayidde obudde obw'ekiro n'alayira obudde obw'emisana n'alayira ye mwennyini nga yeerayira allah subhanahu wataala neyeerayira ye eyatonda ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi ekyokuna n'alayira okutondebwa kw'ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi kiki ekimulayiza allah agamba nti inna sa'yakum la shatta emirimu gyammwe gye mukola gyanjawulo tegifaanagana si gye gimu nga bw'olaba enjawulo eri wakati w'obudde obw'ekiro n'obw'emisana byensoose okulayira nga bw'olaba enjawulo eri wakati wanze allah subhanahu wataala yatonda ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi n'ebyo ebyatondebwa ng'era bw'olaba enjawulo eri wakati w'ekitonde ekisajja n'ekitonde ekikazi mu bitonde bye natonda n'emirimu gyammwe bwegityo bwe gifaanagana bwe yamala n'alaliko okumenya n'amenya abantu ba mirundi ebiri egamba ti fa amma man aata wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra ojja kgenda okebera amakulu gezo aya bwe yamala n'agamba nti wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra ba mirundi ebiri siwewokka mu maaso n'agenda mu maaso allah subhana wataala n'agamba era ng'alaga nti abantu ba miteeka ebiri waliwo abamutya niwabeerawo n'abajeemu allah subhanahu wataala agamba nti fasanuyassiruhu lilusra wama yughni anhu maaluhu idha taradda inna lana lalhuda wa inna lana lalakhirata walula fa andhartukum naaran talazza la yaslaha illa alashqa wasayujannabuha alatqa n'ayogera abantu ba miteeka ebiri abamu bagenda kuyingira omuliro ate abalala bagenda kuguwona agambe nti la yaslaha illa alashqa terina omu agenda kuguyingira okugjako nga yali mujeemu yali mwononefu ku nsi wasayujannabuha alatqa naye ate abawangalira ku nsi nga batya allah
bomulilo bagenda guona bamiteeka ebiri kakati wano mu wadduha naaba ng'alayidde obudde obusembayo okubeera obulungi mu budde bw'emisana obwo ng'obudde buli purizenti nga baliwa bali fa amma man aafa wattaka wasaddaka bilhusina fasanuyasiruhu lilyusra buli purizenti ngaabo era buli purizenti nga bali bayogeddeko ti wasayutannabuha al atqa obwo obudde buli purizenti ngaabo kyokka ate wallayiri idha saja n'alayira allah tabaraka wataala obudde obusembayo okubeera obubi mu budde bw'ekiro nga buli purizentinga abo bayogeddeko mu ssuula ewedde ekulembedde baani bagambye nti wa amma man bakhila wastagna wakadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra era nga buli purizentinga abo bayogeddeko n'agamba nti la yasulaha illa al ashqa mutuusewaawo نعم au tuveo allo ruvanyuma atulaga kati ensonga emulayizza jukira nti waddembe yo okulayira kyaba ayagadde mu bitonde bye ayina eddembe ne beetu okulayira kyonna kyaba ayagadde mu bitonde bye kyokka ate kyonna kyaba alayidde mu bitonde bye allah tabaraka wataala abeera ayagadde kulaga bugulumivu bwakyo abeera ayagadde kulaga bugulumivu bwakyo naye ate ggwe omuntu fe abantu tetukkirizibwa okulayira kitali allah nabbi yagamba nti faman kana halifan falyahlif billah haditha ibnu umar yennaawulira nga ayagala kulayira alayire allah subhanahu wataala au liyasmut oba asirike yennaawulira nti ayagala kulayira alayira allah togamba nti okufiira mu kitooke kya gonja bameka boolole bye abakifiiriddemu mbwaganya banzaala mbwe okwebaka ku nnyange okwebaka ku kitange okufiira mu muzikiti wakati okukomba mu kulaani wakati biki byolayira ebyo faman kana halifan falyahlif billah yennaayagala okulayira alayira allah wallahi bwotyo bwoba olayira billahi tallahi tallahi warabbi lkaaba aisoya bye biki aisoya bye biki yenna ayagala okulayira mufe abantu alina kulayira allah naye ate ye allah waddembe okulayira kyonna kyaba ayagadde mu bitonde bye la yusalu amma yafal wahum yusaluuna tabuuzibwa kw ekyo kyabeera akoze naye ate gwe oli wakubuuzibwa biki bye walayira oli wakubibuuzibwako la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum nabbi bwato bwe yagamba temulayira bakitammwe yadde bannyammwe yenna ayagala okulayira era allah yekka oba tosobola kulayira allah biveeko ebyokulayira sirika allah alayidde naye kiki ekimulayizza agambye nti ma wadda'aka rabbuka wama qala ma wadda'aka rabbuka eyo ma yannaafiya ejjawo ejjawo ma wadda'aka rabbuka wama qala wadda'aka amakulu tarakaka oba tusobola okugamba nti ma wadaaka nga ddaali sinzigumize nga ddaali sinzigumize eyo naye nsoma ntuufu ma wadaaka ma wadaaka byombi bituufu byombi bituufu ma wadaaka ai ma tarakaka rabbuka wama qala amakulu wama abghadaka wama qala ma abghadaka omulezi wo allah subhanahu wataala takulekangawo takusuulangawo takwabuliranga akyali wamu naawe wama qala amakulu nti wama qalaka era takunyigiranga takulinaako busungu tolina kye wali omukoze ebyo allah subhanahu wataala abigambaani abigamba omubaka we muhammadi sallallahu alaihi wasallam ng'abimugamba asoose nakulayira ng'abimugamba asoose nakulayira amugamba nti ma wadda'aka sikulekangawo sikwabuliranga sikuvangamu ndi wamu naawe ebbanga lyonna yensonga lwaki nti asoose kulayira ng'alayira biseera ndi wamu naawe emisana n'ekiro alayidde emisana n'alayira n'ekiro ndi wamu naawe emisana n'ekiro
ndi wamu naawe mu burungi ne mu bubi mu burungi bwe buliwa wadduha mu bubi bwe buliwa walayli idha saja ndi wamu naawe ebbanga lyonna mu mbeera ennungi n'embi obudde bwonna emisana n'ekiro ma wadda'aka rabbuka takulekanga w'omulezi wo wama kalaaka era takunyiigiranga takulinaako busungu ekyo allah lwaki akyogera nabbi sallallahu alaihi wasallama yali mu kaseera akakanyigo akaseera ak'ennaku allah subhanahu wataala mu kumugumya mu kumunyweza n'amugamba ekigambo ekyo n'abaffe nabbi yali abadde ki alyoke abeere mu mbeera ey'ennaku embeera ey'ennyiike embeera ey'okusoberwa allah atuuke okumugumya n'ekigambo kino nabbi yali abadde ki ekyo twagala okumanya sahaba bamuyita jundub bunu sufyan awalala ojja kusanga bamuyita jundub bunu abdillah ye jundub bunu abdillahi bunu sufyan radiallahu tabaraka wataala anhu sahaba oyo atunyumiza nti ishtaka rasulullah hadithi eri mu sahihi bukhari muslim ishtaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falam yaqum leilataini au thalatha lumumbaka alaihi salatu wassalam yalwala n'amala ennaku bbiri oba ssatu nga tasaala swala ya kiro nga tayimuka kusaala nga ne waaba asaala zino eswala ez'obwetteeka asaala atudde sallallahu alaihi wasallama olumbe lwali lumubala embiriizi lwali lumubala kanneemu kana bbiri nga takyasobola kuyimirira sallallahu alaihi wasallama n'amala ennaku bbiri ssatu ng'ali wansi ku kitanda apookya fajaat imra'atun omukyala n'amujjira abamanyi ba hadisi batugamba nti omukyala oyo ye ummu jamil al awra bintu harubi mwannyina wa abu sufiyan era mukyala wa abu lahabi omukyala oyo allah subhana wataala amwogerako mu suratu lmasad n'agamba nti wamra'atuhu hammalat alhatabe fi jidiha habelu min masade omukyalo yayogerwako awo ye mukyalo ono eyajja eri omubaka alaihi salatu wassalamu ngaomubaka alaihi salatu wassalamu olumbe lumubala embirizi bwe yatuuka waali n'amugamba nti ya muhammad owange gwe mmedi inni la arjuwa an yakuna shaitanuka kad tarakaka okusinziira ku kyendaba ndabanga sitaaneyo eringa eyakusuddewo okusinziira ku kyendaba ndabanga sitaaniyo eyakuvuddeko eyakuvuddemu eyakwabulidde kyayita sitaani ategeeza allah subhanahu wataala taala allah amma yaquluuna uluwan kabiiran aziima yegurumira allah subhanahu wataala ku ebyo abashiriku abakafi bye bamwogerako omukyala yamuyita sitaane era n'agamba nabbi nti sitaaniyo gyobadde otukuba ndaba ng'eyakusuddewo yakwabulidde tekyali naawe n'omala ennaku bbiri ssatu ng'oli wansi ku ndiri gwe nnabbi n'olwala lujentezibwa otyo nga toyambibwa sitaaneyo bannabbi banno be bawonyanga ab'ebigenge bawonyanga ab'ebigenge gwe kiki ekikusumbuwa nabbi sallallahu alaihi wasallama ebigambo ebyo byamuluma nnyo byamunakuwaza nnyo byamuleetera ennyiike y'amaanyi allah subhanahu wataala mu mbeera ey'okumugumya n'okumunyweza mu mbeera ey'okumukonsolinga n'amusiza essuula eno wadduha walayli idha saja n'amugamba nti ma wadda'aka rabbuka wama qala allah wo subhanahu wataala omulezi wo tannakusuulawo ng'omukyalo oyo bwagambye era tannakuvaamu ng'omukyalo oyo bwagambye wama qala takulinaako busungu tolina kyowamukoze takulinaako nsonga yonna allah subhanahu wataala takulinaako nsonga yonna taib ne wabeerawo ekigambo ekirala nti omubaka alaihi salatu wassalaamu ekyali kimuleetedde ennaku allah atuuke okuba nti nno amunyweza n'ebigambo bino kwe kuba nti nno obubaka bwagenda ne bukeerewa mu kumuggyako sallallahu alaihi wasallam ne wayitawo akaseera akawera nga takyali siivinga bubaka
kaseera ne kayitawo nga takyali siibinga bubaka. Akaseera ako kaali kenkana ki? Manyi baayawukana? Omanyi baayawukana? Muqatil katandika ne Dhahhak. Adhahhak rahimahullah ye yagamba nti waayitawo ennaku 12 ennaku 12 nga nabbi talaba ku bubaka. Ibuni Abbasi yagamba nti zaali ennaku 15 nga nabbi talaba ku kiyitibwa bubaka kuva wa mulezi we Allah. Muqatili yagamba nti zaali ennaku 40 abamu bagamba 12 abalala bagamba 15 ate abalala bagamba nti zaali ennaku 40 ng'omubaka alayhi salatu wassalamu talaba ku kiyitibwa bubaka obubaka bwesiba ne buba nga tebukyakka buliru nga tekyalabikako omubaka n'anakuwala abasajja abashiriku baamuyitako nga bamujeeja bamusongamu ennwe n'emimwa ne bamugamba nti ya Muhammad owange ggwe Mmedi owange ggwe Mmedi wadda'aka rabbuka wa qaraaka omulezi wo Allah tabaraka wataala yakuvaamu yakusuulawo yakunyiigira obubaka nga tetukyabulaba obubaka nga tebukyakukkako kiki ekyakutuukako wabaaki omulezi wo yakusuulawo omulezi wo yakuvaamu takyali naawe oba yakunyiigira oba kiwakola ebyo abasajja abashiriku babyolekeza omubaka alayhi salatu wassalaamu munnange nabbi ennyike n'emukwata ennaku n'emukwata jibuliru takyamulabako ennaku ziyise siri munnaku 12 15 ana talaba ku bubaka. Allah subhanahu wataala n'amusiza jibuliru alayhi salatu wassalaamu n'emusaako essuula eno mu mbeera ey'okumukumya n'okumunyweza n'okulaga nti Allah tabaraka wataala akyali wamu naye tamuvangako tamwabuliranga tamwinaako na busungu yadde ensonga yonna. Wabula nga Zaid bin Aslam bw'atunyumiza nti ihtabasa Jibriila alayhi ssalaamu anhu omubaka alayhi salatu wassalaamu Jibuliiru yamala akaseera nga temuleetera bubaka nga temuleetera bubaka. Zaid bin Aslam atugamba nti kaunu jaruwin fi baitihi ng'ekyali kiremesa Jibuliiru okujja eri omubaka alayhi salatu wassalaamu okumuleetera obubaka. Kaunu jaruwin fi baitihi mu nyumba y'omubaka alayhi salatu wassalaamu mwalimu akabwakato ka papi mwalimu akabwakato eyo y'ensonga eyalemesa Jibuliiru okuleeta obubaka eri omubaka alayhi salatu wassalaamu. Naye ne wayitawo ekiseera nga bw'owulidde Jibuliiru n'ejja n'ereeta obubaka. Bwe yaleeta obubaka fa'atabahu annabiyu sallallahu alayhi wasallama ala ibdaihi omubaka alayhi salatu wassalaamu n'anenya Jibuliiru olw'okukeerawo okuleeta obubaka batandise n'okunjeeja batandise okunkuba olube batandise okunsongamu emimwa n'ennwe obubaka lwaki obadde tobuleeta nabbi anenya mukwano gwa Jibuliiru. Jibuliiru alayhi salatu wassalaamu kyeva emugamba nti inna la nadkhulu baitan fiihi kalbun wala suura fe bamalayika tetuyingira mu nnyumba erimu bifaananyi yadde embwa ennyumba ye yabaddemu embwa y'ensonga lwaki nti munnange maze ebbanga ero lyonna nga tondabako sireeta bubaka naye nga ma wadda'aka rabbuka wa ma qala omulezi wo Allah subhanahu wataala takuvaagamu takwabuliranga akyali wamu naawe era takuyinaako na busungu tewali nsonga yonna ensonga ebadde nemesa okujja gy'oli yeeyo ensonga ebadde nemesa okujja gy'oli yeeyo. Ebyo bigambo bimeka bibiri. Ekyasoose nabbi yali mulwadde mukyala Ummu Jamil n'amugamba ebigambo ebyamunakuwaza Allah kwe kusa essuula eyo. Kigambo ekyokubiri obubaka bwalwawo okukka nabbi n'amala ebbanga talaba kubaka kuva wa Allah basajja abashiriku abakafiri batandika okumujeeja batandika okumuweereza ebisongovu Allah subhanahu wataala n'amusaako obubaka buno mu mbeera ey'okumunyweza n'okumugumya n'okumulaga nti nno akyali wamu naye. Ekigambo ekyokusatu era nga kye kisembayo masala bagamba nti nno
أن اليهود قالت لرسول الله صلى الله عليه سألت أن اليهود سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذي القرنين وأصحاب الكهف والروح. أبا سجى أبا يهود أبا يدايا أبا جو بابو النبي صلى الله عليه وسلم قل ذي القرنين نمام بوزنك وأصحاب الكهف بنني نيمبوكو نمام بوزنك مويو الروح ابن تمساك بام بوزنك مامي أيت ذو القرنين نمام بوزنك وأصحاب الكهف نمام بوزنك مويو أمبك عليه الصلاة والسلام شابابا قام سأخبركم غدا نجاكم يبا بويرينشا نجاكم بانوكورينشا نجاكم باتجازاكم يموزي زينشا ولم يقل إن شاء الله ناتقامت إن شاء الله ناتقامت إن شاء الله إبين تبيري بيرم سورة الكهف بصحاب الكهف الله مغيركم سورة الكهف نذو القرنين الله مغيركم سورة الكهف نوكوانت النبي يسومي زبا يهودي بانو وكوانت يغيرنا كوانو كلا شبا مبوزي زين شانا تقاما إن شاء الله إسونغي نيو الله ناجوغيركم سورة الكهف ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله إيش الله شو قال مسورة الكهف تقاما نتنغينا كوكولي سونغا بويتي إنشاء نتنغينا كوكولي شنتو كوندي إنشاء نتقاميتي إن شاء الله إيش الله نتقاما نبيوي صلى الله عليه وسلم أبا يهودي ما مبوزة كذو القرنين ما مبوزة كأصحاب الكهف الروح الله شو قال لكم مسورة الإسراء ويسألونك عن الروح kati nabbi sallallahu alaihi wasallam kati echo ngenda kuchibagamba echa ne walam yakul insha Allah natagama ti insha Allah ni waita wakasera akasera nga Allah tamusa ko baka mumbere ya kumubonereza kutagama ti insha Allah kusoga jakereseza ngegenda kubera omukasera ko mumaso natajigambira ko ti insha Allah Allah yamubonereza nakubanti no waita wakabanga nga namusa ko baka na ye abasajja bana bayahudi unako olwenkya watuuka ni waita wakaseera akaseera nabbi tabanukula baatandika okumujeja n'okumwogerera ebigambo n'okumusaakaanya sallallahu alayhi wasallama naye Allah subhanahu wa ta'ala namusaaka essuula eyo suratu dduha mu mbeera ey'okuba nti nno amunyweza mumbera eyokuba nti nno amugumya ebigambo bisatu ebiri ku nsonga eyo lwaki Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabbi we tima wadda'aka rabbuka wama qala warwasoro binzirira de ndabango obugenze bannaye warwasoro kunzirira mu ebigambo ebyo bisatu mubufunze Tingenda chiba gambe chwa tatadeko insha chiba gambe chwa tatadeko insha Allah Allah na chikola iqaba lahu iqaba yeah. Iqaba ni adhabu shwala kuchitio ni wakwa denga tiyali adhabu ba iqaba shwala ok tambiha taujiha lahu tambiha nubawa sembia yocho badde ntambula ngendo njini chibadde choku bidi katufuna omuntu anakituka okay ese aja tindagire kiddemu malaika Jibril yakola ki yalwawo kuleeta obubaka olw'ensonga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapapi akabwa kato mu makage y'ensonga gye yawa mu nyumba ye yesu mashallah barakallahu fika jati ndagire ebyo ebigambo bisatu ma wadda'aka rabbuka wama qala ayeyo
yemu ku aya ezizzaamu omuntu essuubi mu kiseera omuntu wa feelingla despaired. Eyo aya emusitula n'emugamba nti situka yimuka mu kiseera omuntu waawulirira nti amaanyi gamuweddemu takyasobola kweyongerayo. Aya eyo emusitula n'emugamba nti situka tambula genda maaso. Omuntu w'ayagala okusuulirawo tawulo, aya eyo evaayo n'emwolekera n'emugamba nti tawulo osuulawo yaaki, tawulo osuulawo yaaki. Mu kiseera omuntu w'ayagala okuwanikira, mu kiseera omuntu w'ayagala okubaakingira dawuni, aya eyo evaayo n'emwolekera n'emugamba nti muganda wange tosuulawo tawulo, tobaakinga dawuni, never back down, never give up. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, essuubi lwaki likuggwamu? Omwami bamita Harubu bin Shuraihi atunyumiza okuva kwa Abu Ja'far Muhammad bin Ali rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Abu Ja'far yoyo Muhammad bin Ali yagamba nti ya ma'ashara ahli al-Iraqi, abange mmwe abantu be Iraq, abange mmwe abantu be Iraq, innakum taquluna, mazima ddala mmwe mugamba abantu be Iraq nti aruja ayatin fi al-Qur'ani, nti aya esinga okuzzaamu omuntu essuubi, aya esinga okuwa omuntu essuubi ye aya eri mu suratu Zumar, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwa alghafuru rahim. Owange qul ya ibadiya alladhina asrafu, owange gwe Muhammad gamba abaddu bange abo, ubudiya eryawo ya ubudiyatun khassa, ubudiya za mirundi esatu, tuna ubudiyatun khassa, tuna ubudiyatun khassatun khassa, tuna ubudiyatun amma. Ubudiyatun amma ya ubudiya bwe buddu obuzingiramu ebitonde byonna, obuddu obwo buzingiramu abakkiriza n'abatali, obuddu obwo buzingiramu abakkiriza n'abatali. Era obuddu obwo Allah subhanahu wa ta'ala abwogerako mu suratu Maryam nti waqalu takhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawatu yatafattaruna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda, bwekiri takadu samawatu an yatafattaruna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Aha, Allah gamba tamasao wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Aha, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahman abada. In kullu, in eyo in eyimiridde mu kifo kya ma olwa ila eri maaso. In kullu amakulu nti ma kullu, in kullu man fi samawati, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abada, teriyo kintu kyonna kiri munsi yadde mu ggulu okujjako nga kigenda kujja mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga kiddu, nga kiddu. Byonna ebiri mu nsi n'ebiri mu ggulu bigenda kujja mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ku lunaku olw'enkomerero nga byonna biddu eri Allah. Ubudiyatu amma, obuddu obuyingirwamu abasiraamu n'abatali, abakkiriza n'abatali, obwo bwe buddu obubatwala. Ne tugenda ubudiyatun khassa, obuddu nga bwo buli special kubakkiriza. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, obwo obuddu obwogerwako wa ibadu rrahman wa ubudiyatun khassa, Allah ayogera ku baddu be abakkiriza, abaddu be abamutegeera, abaddu be abamutya, abatambula ku nsi kuno nga batambuza ddembe, tebatambuza malala, tebatambuza mampaati n'ebifaanaganako ebityo. Ubudiyatun khassa, era ye ubudiya eri mu aya eno. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad gamba jabange mmwe abaddu bange, abange mmwe abaddu bange aba feelinga despair, anga owulira
amaanyi gakuweddemu, tokyalina ssuubi, tokyalina kiddako, owulira onafuye, obiikidde mu mazambi, onyikidde mu mazambi, amazambi gakumize, gakumazeewo. Abaddu bange abo bagambe nti la taqnatu min rahmatillah, temuggwaamu ssuubi na kusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah asonyiwa amazambi gonna amanene n'amatono, gokoze mu kyama ne mu lwatu, bigambo ne mu bikolwa, gokulembeza okukola nagokoze oluvannyuma, gokoledde mu lujjudde ne gokoledde mu nkukutu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah asonyiwa amazambi gonna, innahu huwal ghafuru rahim. Allah subhanahu wa ta'ala mazima ddala ye musaasira musonyi. Eyo aya abantu be Iraq bagamba nti ye aya esinga okuzaamu omuntu essuubi, yesinga okuwa omuntu essuubi, nti omuntu ne waba akoze amazambi agenkana gatya, ne waba akoze amazambi nga manene gatya, Allah subhanahu wataala talina zambi lyatasonyiwa. Musonyi nnyo musaasizi. Wabula Abu Jaafar Muhammad bunu Ali abagamba nti wa inna ahlul baiti, kyokka ate ffe abantu b'enju y'omubaka alayhi salatu wassalamu, nakulu tugamba فأرانتو من جيوم بك صلى الله عليه وسلم تقام دي أرجى آية في كتاب الله آية سينغو كوة سوبي مقراني آية سينغو كوة زمان موتوة سوبي مقراني آية قاماتي ما ودعك ربك وما قال وللآخرة خير لك من الأولى. So وموتوة أولي لانغا ونفوية obwavu bukusensedde, obwavu bukulumye, bukuzimbyeko akayumba. Allah akugamba nti newakubadde nga bw'etyo embeera bw'eri, naye ma waddaaka rabbuka wama qala, tekitegeeza nti Allah we yakuvaako, yakwabulira, yakwesonyiwa oba ti akuyinako obusungu munyivu gy'oli. Obwavu bukulumye, naye ma waddaaka rabbuka wama qala, obulwadde bukulumye bukubaza embiriizi, naye ma waddaaka rabbuka wama qala, kigenda kukuyambako okulowoleza Allah w'obulungi oleme omulowooleza obubi, nti Allah alabika yakusuulawo, Allah alabika yakuvaako, alabika alina obusungu ku ggwe, yakunyiigira. Ma waddaaka rabbuka wama qala, emirimu gikyaganye okutambula. Ma waddaaka rabbuka wama qala, omwanya akyabuze. Ma waddaaka rabbuka wama qala, omukyala abuze. Ma waddaaka rabbuka wama qala, omukyala gw'oyina waka akuliisa akakanja. Ma waddaaka rabbuka wama qala, omwana waka abuze. Ma waddaaka rabbuka, kiki kye tuyinza okwogera, kiki kye tuyinza okuleka? Eyo aya ewa muntu ssuubi n'okuba nti nno emuyambako okulowooleza omulezi we obulungi. Ebintu bikyagaanye yesi, naye omulezi wo Allah akyali wamu naawe, Allah akyali wamu naawe, tannaba kukwabulira, tannaba kukusuulawo. Walal akhiratu yeddako, yeddako eyo aya. Yes, oba mukulu me wano tandisa okusumagira, tukome wano. Mu Kurani mulowooza yakutandikirako walalakhiratu khairun laka min alula, kale katumalirize neno inshallah. Walalakhiratu khairun laka min alula, ekyo Allah kigamba nabbi we era mu mbeera ey'okumunyweza n'okumugubya n'okumulaga nti enkomerero alakhira, enkomerero yesinga okubeera ennungi gyali, yesinga okubeera ebbeeyi gyali. Min alula, okusinga entandikwa, entandikwa njayogerakawo Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza edduniya. Mugamba nti ebirungi byogenda okufuna ku nkomerero bye bisinga obulungi n'obungi okusinga ensi eno by'ogenda okugifunako. Walal akhiratu khairun laka min alula, eyo aya emalamu omuntu omulukube, eyo aya emalamu omuntu omululu, eyo aya emalamu omuntu obukodo, eyo aya emalamu omuntu obutaagaliza, eyo aya emalamu omuntu okweyagaliza yekka n'okwefaako yekka. Walal akhiratu khairun laka min alula, walal akhiratu khairun laka min alula, ebyensi byo biganye naye toggwaamu maanyi. Ebyensi biganye, obwavu bukulumidde ku nsi, tolina kalungi konna k'olaba k'ofunye mu nsi, ensi ekufuniridde, ensi efunze. Walal akhiratu khairun laka min alula, beerawo ng'okimanyi nti enkomerero n'ebirungi ebikuliiriridde ku nkomerero, khairun laka, bye bisinga obulungi gy'oli,
من الاولى بك بفنا بفني تاكو وسيريكي تابو تابو تيكا توندا وسيريكي فابو سينغو لمسيرام وسيريكي ولا الاخره خير لك من الاولى بيوتافني وانو وجابي فنا نبي سينغاو كناكو وين كوميرو وجابي فنا نبي سينغاو كناكو وين كوميرو بارك الله فيكم بارك الله فيكم اتشي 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 الحمد لله الحمد لله اتوما توفوني مبيرونجي بيوكو الدنيا كونو ولا الاخرة خير لك من الاولى ابيري كونكو مريري وتابو تي الله وسيريك ابيري كونكو مريري بيبي سينغو مبيرونجي وكو سينغا بيو تفيني كوسي كونو نولونكانا نولونكانا لكا كوبيرا نمرورو لكا كويا غاليزا كوبا بانتو نيوندو ايو بيكي بيكي كوبيسا من نيوندو اجينا كوكو فيريزا تشيرو اتشيني تشواني فيني كونكو وين كوميرو egenda kufiriza ekirungi ekyebbeeyi kyogenda okufuna ku lunaku subhanallah egenda kukufiriza enkomerero ate ng'enkomerero yesinga obulungi okusinga edduniya eno ekukubisa munnaka akayondo enkomerero ekukubisa munnaka edduniya ekubisa munnakayondo teyina kyezitowa ku nkomerero n'akamunaka eddagala ensi yakuggwawo naye allah subhanahu wataala bwe yali ayogera ku nkomerero yagamba allah tabaraka wataala والآخرة خير وأبقى والآخرة خير وأبقى إنكم ليرو يسingo مونجو كسين إنسانو جتليكو وأبقى أتير إنكم ليرو يوكسين كارو سورة الأعلى الله تكما تينكم ليرو يسingo مونج إري يوكسين كارو إنسى جتليكو يا كوبا أو نبيرو جيبو نبي جتليكو تتجزر يا كوبا أو بيبان إنسى يا كوبا أو نبيرو جيبو تتجزر يا كوبا أو نبيبان إنكم ليرو يا كوسين كارو twakitegeeza n'ebirungi omuntu byanaafuna ku nkomerero wakubeera nabyo bubeerera wakubeera nabyo bubeerera walal akhiratu khairun laka min alula min alula teke dobozi lifuddemu ebyokwewunda byensi katonda jyo bwega tibatawo dunia kali bitono kwewunda mu katono kucakala mu katini kweyagala mu katini kusanyuka mu katini novuka kukamotoka katini ogenda kavuka mu kaseera katini nosulako mu nyumba matilibona naye katini kalir katini nokeyagalira mu katini noweyagalira kwa musente naye katini نجمة والآخرة خير لمن اتقى ينات يا الله سبحانه وتعالى يقوم إيه يسين ومرون جياري يسين ومرون جياري ومرون كانتي ومرون كبكواتي وفاتي نسي نقول لك نجوكي لنا كسينو وفاتي نسي أي إرمو يبي تبيري أيو إرمو تريكي توقيت ديكو nokuba nti nno omuntu kyotasobodde kufuna ku nsi bwetya buti allawo takwetaaza kirala ittaqullaha haqqa tuqati kyayagala ofe ng'oli musiraamu okole bw'oti gw'olinda ebirungi byo allah byalaganyisa abamutya byoba olinda naye abasi abasinga obungi twagala ebintu bino ebyobwangu ebintu ebyakagwirawo mugwalabyeko yabeera omwana nemutuuka n'obbogeza ebigambo ebitalina kuyita ku nnimi za muntu olw'okuba ofunyemu ku busente mbw abaafa ba papa baali baagala okufa mbw abaafa ba papa olwng'oli mu kamotoka sikiizi mbw abaafa ba papa nenyoko ya papa okufa bannange mataau dunia kalil jidda kalilu marra babafa bapapa ololiko kukabichi kubuno kuswimingi puulu oguzeyoawo ekyennyanja emitwalo esatu ena mbw abafa bapapa kati abantu abasinga obungi baagala bino ebyobwangu ebyebwangu era allah yabogerako mu Qurani mu suratu lkiyama allah subhanahu wataala yagati kalla bal tuhibuna alajila watadharuna alakhira abantu abamubabawe optionis nti mulondeko okubeera obubi ku nsi kuno ng'ogenda kubeera bulungi ku nkomerero
n'okubeera obulungi ku nsi ng'ogenda kubeera obubi ku nkomerero nonako kimu abasinga obungi tuhibuna lajira ayagala kino kyalabaku ekyobwangu ekyakagwirawo walabyeko yabeera omwana biri batusuubiza bisuubize ate ebisuubizo mpewo nze mumpe bino byendabako ebyakagwirawo kambeere obulungi ku nsi biri bye simanyi bibeere tuhibuna lajira وتذرون الآخرة نبارك وين كمرروا نين قاتوا ولا الآخرة خير لك من الأولى الله نبغى غيركم سورة رسول البقرة فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة نين وما له في الآخرة من خلاق من خلاق أي من نصيب أبغى أن بوا نكمل كور نبغى ما ربنا آتنا في الدنيا حسنة أي الله توي بروجي بوسكنو تبغى ما تكا تسيام نيوم بزبي tubere n'amalimiraga amanene famu enene zijjudde ente n'embuzi tubere nabino tubere nabiri abakazi abalungi abagogofu abasinga malayika nga benkana ne malayika simaa nneema simaa biki ng'ebyo byasaba mungu naye nga wamaalahu fi lakhirati min khalaq nga ku nkomerero talinayo mugabo naaka nga ku nkomerero talinayo mugabo naaka nga yeerabidde nti wala lakhiratu khairun laka min alduna talinayo mugabo نيو منهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب من ما وني كان يقول قال أي الله شو أبيروني كون سكون أمرك تكفوك أما يوم بقى بيت وكزيم وفي الآخرة حسنة نكون كمرة شو أبيروني وقنا عذاب النار تاسو مريرو الله قال أولئك لهم نصيب مما كسبوا أبو بيبين ومقابو كيف بيباتا كبانيرا كيف بيباتا so بناك ولا الآخرة خير لك من الأولى ولا الآخرة خير لك من الأولى نغتونا بكو كولا منتو چينتو وابينتو بياسي ولا الآخرة خير لك من الأولى ومرينا منتوه ewumirenga mu mutwe gwo nga tonnakola munno kintu ku nsi kuno lwa kintu kya ku nsi era omanye nti wala saufa yutiika rabbuka fatarda eyo lamu ya taakidi ekakasa eggumiza enyweza nsonga allah waagenda kukuwa oluwa osiime wala saufa yutiika rabbuka fatarda ani awaani Allah yawagwe oluwa olugendo okukuviirako okusiima obeere musiimu okusiima okutaliimu kujulirira byayita okusiima okutaliimu kujulirira byewafiirwa nga tokyabirowooza nako tokyabijjukira bale ng'ate wejjusa singa wali wabifuna bagana bange ebirungi ebiri ku nsi kuno tebirina makulu wadde nze mbabuulira nze mbabuulira ebirungi ebiri ku nsi kuno tebirina makulu wadde amakulu matini bwe gati gakulingiza mu microscope tegalabika era okumanyanga ebirungi by'okunsi amakulu gakekwa ga lusuluugi matono bwe kuba nti n'ebirungi bino allah abiwa bonna abakkiriza n'abatali n'osanga pawulo nga yeeyagala avuga emmotoka ey'ebbeeyi amaka gaasulamu gali gatunulanga muntu omukazi yekka gw'alina nga pulinti muggo okitegedde bulungi pawulo ebyo ebirungi allah abigaba bwato n'agabino n'agabira oli awatali kufaayo awatali kufaayo wadde kubanga tebirina makulu naye ebirungi by'olunaku olw'enkomerero yenna n'abifuna ajja kuba abikoleredde terina omu agenda bikombako okubirabako okujjaku nga yali mukkiriza yatya allah ku nsi kuno birungi biri special allah yabiteekateeka nga abiteekeddeteekedde bantu balondemu abaamukkiriza abaamusinza nga bwalina okusinzibwa abaamwagala olwagala olwannamaddala abaamutya mu bwennyini bw'okumutya be bokka bagenda okufuna ku birungi ebyo bwe tulaba allah bwagamba suratu laraf giwanaada ashaabu nnaari ashaaba aljannati an afiidu alaina min alma au mimma razakakum llah abantu bagenda kubeera mu muliro nga bakowoola abali mu jjana nibannange mutuwe ku mazzi tunyweko ku nsi kuno amazzi g'oku nsi ayagala yanywa emmere y'oku nsi ayagala yaalya engoye z'oku nsi ayagala yayambala naye eri kibo kigenda okubeera
bagenda kulaja na beegayirire mutuwe ku mazzi tunyweko mutuwone ku ebyo Allah byabagabiridde byabawadde mujjana eyo naye bali bagenda kubagamba nti inna Allaha harramahuma ala alkafirina bino bye musaba Allah subhanahu wa ta'ala yabiziiza ku bakafiri eno gye tuli ku nkomerero Allah yabiziiza ku bakafiri yabifuula haramu tebabiinaako mugabo kegabeera amazzi amazzi g'oku nkomerero gali special ku bantu abamu ag'oku nsi gajjenjera yagala yanywa banti nabbi yatugaana n'okumma omuntu amazzi ku nsi kuno tommanga muntu mazzi yagamba nabbi nti annaasu shurakau fi thalath abantu bonna shuraka bayina partnership mu bintu bisatu buli omu ayinako omugabo mu bintu bisatu ekisooka yagamba nti annaaru walmaau walkala ebintu bisatu fenna tubiyinako obwannannyini okuggyako amazzi nga go gasimye mu luggya lwo gago naye era singa omuntu ajja n'agakusaba nga ddala mwetaavu waaga ebigenze ewala tokkirizibwa gamumma annaasu shurakau fi thalaath almaau wannaaru walmaatha walkala so ebintu by'oku nsi bannange bikwemalizaamu bwereere bikwemalizaamu n'otindika essente n'ozitereka ng'abantu bali mu kufa njala abantu balina kyakulya gwe ng'oterese ssente mbwe oyagala kulaakulanya bizineesi zo oyagala kulaakulanya biba onaafaanaya n'azikulaakulanya ng'oli wansi mu ttaka ebintu by'oku nsi bitwemalizaamu bwereere ekiri eri ku nkomerero kifumba mutuku buli omu kiyandibadde anoonya buli omu kiyandibadde anoonya ng'ogenda nakusimba nakakongo olabe nti eri ofunayo omugabo oguwera wala al akhiratu khayrun laka min al ula wala saufa yu'tika rabbuka fatarda wala saufa yu'tika rabbuka fatarda abamanyi bakinyonyola munyonyoleza enjawulo ngenda zikoonako obukonyolwa obudde abambagamba nti wala saufa yu'tika rabbuka fatarda ku nsi kuno omubaka alayhi salatu wassalaamu yaweebwa ebintu nga biri special ng'ebyo byajira mu hadithi ya Jabir bin Abdillah utiitu khamsan lam yu'tahunna ahadu min alambiyai qabli naweebwa ebintu bitaano nga tebyaweebwa nabbi yenna mu bannabbi abansooka n'agamba ekisooka yagamba ta sala llahu alaihi wasallama nti nusirtu birubi masirata shahrin naweebwa okutaasibwa nga okutaasibwa okwo nusirtu birubi nataasibwa n'okutya Allah tabaraka wataala ng'ateeka okutya mu bifuba by'abalabe bange distance omuntu mw'oyinza okutambulira omwezi mulamba nga omuntu bw'atuuka mu distance eyo omuntu bw'atuuka mu distance eyo afuna okutya Allah akumuteekamu mu kifuba kwani gw'agenda okulumba oba mukitegedde bulungi hadithi ntugenda kugiraba mu kitabo kino kyetusoma tamamu fi ahadithi al ahkamu eri tujja kuba tuginyonyola insha allah olunyonyola olwayo ekyokubiri kye yaweebwa sala llahu alaihi wasallama yagamba nti wajuilat liya al ardu tahuran wa masjida ensi yonna Allah subhanahu wa ta'ala yaginfuulira ekyokwetukuza era n'aginfuulira ewasaalirwa ensi yonna Allah yaginfuulira ekintu kyesobola okwetukuza nakyo era yaginfuulira ewasaalirwa faayuma rajulin min ummati adrakathu swala falyusalli omuntu mu umma yange wonna eswala weebeere musanze asaale alina ekyokwetukuza nakyo lyettaka atayamama butayamami wonna waabeera ayimiridde asobola okusala kasita wabeera watukuvu ensi yonna Allah yaginfuulira ekyokwetukuza nakyo era n'aginfuulira wasaalirwa ekyokusatu yagamba omubaka alayhi salatu wassalaamu nti wa utiitu shafaa naweebwa okuwolereza okwogerwako awo ye ashafaatu luzma alkubura okuwolereza kuli okunene ogenda okubeera ku lunaku olw'enkomerero ng'abantu bonna bagenze eri bannabbi ab'enjawulo naye nga bannabbi babasindika eri nabbi addako eri nabbi addako mpaka ku nabbi waffe Muhammadi sala llahu alaihi wasallama eyaweebwa okuwolereza okwo ekyokuna omubaka alaihi salatu wassalaamu agamba nti wakaana al ambiya
وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة وكافة. نبي ويسيندكي بوانغا مبانتو بي يسيندكي بوانغا مبانتو بي أبو مكتوندو شي أبو مكاروك أبو موسي نهنز نسيندكي بوا نتومي بوا إلي أبانتو بونا نيجي سيمبايو أغامتي و المغانم يا غامباتيا يا غامباتيا قول المغانم سبحان الله أوحلت لي وأهلت لي بارك الله فيكم وأهلت لي المغانم من يجو الله سبحانه وتعالى يجين فريلاتي يجين فريلا حلال إبي بنت بيتان الله سبحانه وتعالى يقول النبي صلى الله عليه وسلم أقول سكنه إربي ينجرا ولا سوف يعطيك ربك فترضى إتشوكو بير أمبك عليه الصلاة والسلام يا ويبوا القرآن ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم وهو ابو محمد صلى الله عليه وسلم نني مسامبو ازيد رينغانو اتكيزا سوره الفاتحه غير تشام حديث ابو هريره رضي الله عنه اتكيزا سوره الفاتحه وهو نني مسامبو نو هو القران انغروميفو نو هو القران انغروميفو سو امبك عليه الصلاه والسلام كو سيكونو يا هو سوره الفاتحه نو هو القران انغروميفو امبك عليه الصلاه والسلام نو هو نبي ابي تعالو ngabo biwulide mu byawebwa ombaka alayhi salatu wasalamu ebyogerwako yawebwa alkauthar inna a'tainaka alkauthar oruzzi agenda kulusanga eri okunaku olwekomerero Allah subhanahu wa ta'ala yamutekerateekera yalumuwa lulwe ye nannyinirwo sallallahu alayhi wasallam era subhanallah ombaka alayhi salatu wasalamu mubi yawebwa akafokali mujjana alwasila walfadila ngao tuchila muhadithi Amr ibn al-Asi radiyallahu anhuma mumbaka alayhi sallatu wasalamu akanti idha sami'tu bidu faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin mumulira ngo mwazini nga yazina mwogere byennyini ebyo mwazini byayogedde thumma sallu alayya oluvannyuma musalire naga mumbaka alayhi sallatu wasalamu faman salla alayya salatan sallallahu alayhi al-ashira omuntu yenna asalira omusalira lumu allah subhana wataala amusalira esalira kumi n'agamba nti thumma salu liya alwasilata alfadila oluvannyuma lw'okunsalira munsabire akafaka akali mu jjana alwasila walfadila yagamba nti fa innaha manzilatun fi ljanna ako kafo kali mu jjana la tambaki illa liabdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa akafako tekasaanidde kubeera mu muntu yenna okujjako omuddu mbaddu ba Allah ate nga nyina essuubi nti omuddu oyo yenze n'agamba nti faman saala liya alwasilata hallat lahu shafaati omuntu yenna anansabira akafaako akali mu jjana alwasila alfadila ajja kuba amaze okakasibwako okuwolereza kwange ako akafo ne bw'otaakamusabira Allah tabaraka wataala yakateekateekanga kake obulungi bwakukamusabira budde eri ggwe osobole okufuna okuwolerezaako sallallahu alaihi wasallama ku lunaku olw'enkomerero yaweebwa ebintu bingi sallallahu alaihi wasallama ku nsi kuno ne ku lunaku olw'enkomerero yasonyiibwa amazambi gonna agaakulembere ne ganaakola oluvannyuma byonna ebyo bingi allah yabimuwa alaihi salatu wassalamu nga n'ebintu bisamaasaawo mu ssuula eddako eno essuula gye tuli mu kulaba eri connected kweddako kubanga omusomi wa Qurani mulungi Allah subhanahu wa ta'ala agambye nti wala saufa yu'tika rabbuka ebyo Allah yabiwa nabbi naawe Allah tabaraka wa ta'ala ajja kukuwa osiime oleme kusigalamu katoma konna oleme kusigaza nnyiike yonna mu kifuba kyo oleme kusigaza nnaku yonna mu kifuba kyo otuuke n'okuba nti nno weerabanga atafunanga ku nnaku bukyanga obaawo weerabanga atakufunanga ku mitawana bukyanga obaawo ng'olwo Allah akuwadde n'osiima nga tolina kyojula tolina kyomubanja teri agambayo n'ebirala ebifaanagana ebityo bannaye mukkirize tujja kuba tutandikira tukomaawo obudde bugenze ate nnyina endagaano gye nakoze n'omuntu obudde obugenda tukomaawo tujja kuba tutandikirawo inshaallah barakallahu fikum wa jazakum llahu khair okujja nga walwalina kyabuuza kujjako nga walwalina kyabuuza Shayinsawa kubuuzaako ku kibuuzo. Enyabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikumusalaam.
Chef, kuntandikwa oyogeddeko ku kyokubeera nti ekimu ku kulongoosa eri Quran kubeera nti tukola ki tugenda mu maaso n'okubeera nti tugisoma. Kati ng'omukyala singa mba nfunye we nsomera Quran naye ng'abaami be bagenda kunsomesa kati mba siifuuke fitina gye bali. Bakusomese Kurani. Kati. Bakusomese Kurani naye mufube okulaba nti nno mwewale fitina. Mufube okulaba nti mwewale fitina aleme kukwata mu malokozi. Ngamutereza kafu. Ngamutereza kafu ne ayi. Seka murutobo yabadde n'ekibuuzo. Murutobo. Seka akusookera ddala Allah akukuume era teranziza nnyo by'otusomeseza byonna Allah atugase nabyo. Mu bantu ba Qurani almutabiqina. Seka kumbuuzanga waliwo min baabi almasala waddua. Oluusi mba nesse njagala okusaba for example Allah nkusaba ontwale Makka kati nkole umra naye nga sirinyonyonyi sirinya ki antwale butwaza nteeke eri kuba ndaba alina be yabikolerako kati simanyi oba mba nsaba nsaba yange eri haramu eyo oba siteyo haramu kubanga yasitula n'atasa nabbi Yusufu n'atasa nabbi Yunusu mu kyennyanja. Kati ate ne baswaba balinawo karamaati ez'enjawulo ze tumanyiiko simanyi obanza omusaba ya Allah ontwale nayambule ku seeka faiso aliende jje kati ekiro kino ebeera dduwa nkyamu kakati oba osabye ekintu ekitayinza kusoboka oba osabye ekintu ekitayinza kusoboka kisoboka kisoboka ku Allah teriyo kitasoboka inna Allah ala kulli shayin qadir Allah tayina kintu kyonna kyatayinaako obusobozi buli kintu kyonna Allah musobozi kukyo muyinza kukyo naye oyina okusaba ekintu nga mu bwongo bw'omuntu kikola kitya nga mu bwongo bw'omuntu kijja nga mu bwongo bw'omuntu kijja waliwo ebintu ebimu bannabbi tebalina kintu kyonna kye baasaba okuggyako nga kyali mu busobozi bw'omuntu nga kyali mu busobozi bw'omuntu naye ate Allah tabaraka wa taala n'abakozesa ebintu bingi ng'ate ebyo tebyali mu busobozi bwabwe nga nabo bennyini beewuunya ne be baali nabo ne beewuunya okategedde so saba ekiri mu busobozi bwo biidhinillah Allah subhana wa taala mugambe nti ayi Allah kusaba ontwale Makka basi kimala kimala ye yamanyi mu ngeri ki gy'anaakutwala mu ngeri ki gy'anaakutwala bwe musabe busabi nti ayi Allah nkusaba ontemera amakubo onteerewo amakubo ŋŋende nambule ennyumba yo ey'ekitiibwa ŋŋende nambule ennyumba yo ey'ebbeeyi ye yamanyi butya bw'anaakola ki yamanyi butya bw'anaakutwalayo ekyo kitegerekese mukadde wange omulungi okay. Naye ttumma nunajji rusulana waladina amanu kadhalika haqan nga bwe yataasa nabbi Ibrahim muliro ebisoboka ku Allah bisoboka naye bingi ebibaawo mu bulamu bw'abantu nga Allah yabikoze nga n'omuntu takiinaako muganga ne bwakinyumiza omulala omulala abira ddala ngono alinga eyaguddemu obwazzolo bingi Allah abikola mu bulamu bw'abantu naye nga tebabisabye nga tebabisabye gwe Allah muleke nga bw'olaba oli omulenzi bwe yagamba nti yagamba ati Allahumma kfinihim bima shi'ta ayi Allah abantu bano bammalirewo mmalira n'ekyo ky'onaaba oyagadde kati ye Allah muleke mulekere okusalawo kumulekere kubeere kukwe ayina obusobozi ku buli kintu tomukomeka ye obusobozi abuyina ku buli kintu kati gwe ensonga gimuteere mu ddiiro fayiro gimukubire ku mmeeza okimulekere yamanyi butya bw'anaakitambuza yamanyi butya bw'anaakikwata yamanyi butya bw'anaakikolako Allah subhanahu wa ta'ala kimulekere. Okay.
olaba oyo nabbi bazakariya bamala ebbanga nga talaba ku mwana busuratul anbiya nga bwe kiri n'alajanira Allahu subhanahu wataala nti rabbi la tadhamni fardan wa anta khairu lwarithin la tadhamni fardan watu bwe yasaba ayi Allah tondeka nga ndiki tondeka bwomu kutuuka kuba nti nno ku nsi bwe naaba nvuddeko nja kuba mpeddeko wa anta khairu lwarithin gwasinga okusikiza mubasikiza gwasinga obulungi ku nsi leka kummalako tommala ku nsi amakulu nteeraako omusika edduwa n'agireka bw'atyo Allah yamanyi Allah agamba subhana wataala nti fastajabina lahu aha wa aslahna lahu zauja mukyalawe abamanyi ba tafsiri abamanyi ba Qurani batunyonyola nti waliwo ensivu nabbiri wa aslahna lahu zauja amakulu nti mukyalawe yali muwononefu mukyalawe yali muwononefu naye Allah subhana wataala n'amulongoosa wa aslahna lahu zauja kubanga omwana omwana anasigala ku nsi ng'agenda kugasa alina kuva mu mukyala nga mulongoofu kati Allah kye yasooka okukola wa aslahna lahu zauja yasooka kumulongoosereza mukyala yali omwononefu yenzivunula esooka enzivunula eyookubiri wa aslahna lahu zauja amakulu nti subhanallah mukyala we yali mugumba mukyala we yali mugumba nga tazaala n'obwedduwa zakariya gye yasaba wa aslahna lahu zauja mukyala we n'abaana ye ne tugirongoosa nabanga takyali mugumba kati asobola okuzaala era n'azaala omwana ya alayhi salatu wassalam naye Allah yakimulekera la tadharni fardan wa anta khairu lwarithin bw'otunuulira ono nabbi ayubu alayhi salatu wassalam yalajana wa ayuba idhnada rabbahu rabbi masaniya dhurra wa anta arhama rrahimin yagamba Allah wenti masaniya dhur ayi Allah subhanahu wataala ekinakuwaza ekikosa ategeeza obulwadde ategeeza obulwadde masaniya dhur obulwadde bwangwira ekinakuwaza kyangwira ekikosa kyangwira naye wa anta arhama rrahimin yegwe musaasizi asinga abasaasizi bonna obulungi n'akimulekera bwato ng'akikubye ku mmeeza n'akireka bwato Allah subhana wataala ng'akimukubidde ku mmeeza Allah subhana wataala ati fastajabina lahu nitumwanukula ayubu alaihi salatu wassalam nitumwanukula ayubu alaihi salatu wassalam okumwanukula mu suratu Swadi Allah subhana wataala yamugamba atya nti urkud birijirika hadha mughtasalun baridun wa sharab yamugamba nti kuuta ekigere kyo wansi ku ttaka bwe yakikuutawo wansi ne wavaawo amazzi namugamba nti amazzi ago mughtasalun agamuganaabeko wa sharab ate amalala oganywe abamanyi batugamba nti amazzi garukuya ekisinga okubeera ekirungi kugo gayina kubanga mannyogovu si okunyogoga kuli okwa balaafu ora gayina okubanga si mafumbe nga tegookya singa obadde osomeredde amazzi ng'ogasomeredde rukuya ng'ogasomeredde mu Qur'an essula zonna eziri mu busobozi bwo ng'ogasomeredde mu Qur'an n'otuuka okwagala okunaba lekaga mugafumbirekaawo musooke mugafumbekaawo obudde mpulira si bulungi hadha mukhtasal baridun wa sharab aga amazzi ganaabeko nga gannyogoga ganaabeko mu mbeera ezo nga gannyogoga wa sharabu n'okunyonyweko era n'akikola Allah subhana wataala n'amuwonya obulwadde bwonna obw'omunda bwonna obwa buli muma munda n'awona then yali akatambuddeko steps nga ziizo Allah n'addamu n'amugamba nti ddamu okuuta ekigere ky'owansi ku ttaka era n'akuutawo n'amugamba nti ddamu ore onaabe n'okunyonywe n'addamu n'anaaba n'okunywa n'anywa naawona obulwadde bwonna obwali kungulu kuno n'aba ng'atalwalangako ayubu alaihi salatu wassalam oyo yundusu gw'oyogeddeko naye yakowola ng'ali mu lubuto lw'ekyennyanja wanaada fi dhulumat ng'ali mu bizikiza dhulumat ebizikiza nga bingi yali mu dhulumatu alhud batnu lhud ali mu lubuto lw'ekyennyanja ekyo kizikiza ali mu dhulumatu albaharu ennyanja ekola ekizikiza munda kizikiza ate gattako dhulumatu maatha ne dhulumatu leiri obudde obw'ekiro nga bukutte kizikiza ali mu lubuto kyennyanja munda ate mu nnyanja ekizikiza kyeyongera okukwata ku nnyanja gambimanyi wanaada fi dhulumat n'akowoola omulezi wa Allah subhana wataala n'amugamba nti nno yamugamba ati Allah subhana wataala nti inni dhalamtu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin ukategedde bwe yamala okukowola bwatyo Allah ganti fastajabina lahu wanajjainahu min alham yali ayubu oyo
ونجيناه من الغم ونجيناه من الغم يلي يونس وكم بس أم قابا بيد سجكني الله سبحانه متعال ني تيامك ما تي الله إيشين يانجا تشين كل بوتي وبكتي كلابو ندا فيرو جقواته جتك موبيو يا غارا وكسب الله سبحانه وتعالى جمتلك ميزة يا أبو نبا أجيزيمو أجيزنو ديمو يا نما نيابو تيابو أنا أقول أكون سونجيز تومو كوميكا مريكي الله تبارك وتعالى أينو بسوبوزي كبري كينتو akule nsonga nga bw'anaaba akozaatya nga bw'anaaba azaagadde tumubuulire ky'oyagala kimuteere ku mmeeza y'amanyi butya bw'anaakikola kubanga yakusinga enkola barakallahu fikum sinka simanyi oba ensonga etegerekese bulungi etegerekese kati sheekhe barakallahu fikum sheekhe ate bwe nsaba nti ayi Allah nkusaba tonzijulula mu bulamu bw'ensi eno nga sigenzeeko Makka ne Madiina Eyinsaba ntufu ekyo tekirina mutawaana gwonna ekyo tekirina mutawaana gwonna era nga tekiri mu hadithi nti la yaruddu alqada illa adduaa edduwa esobola okukyusa esobola okukyusa byonna Allah naakutwala e Makka nga tonnaba kulootya nga tonnaba kufa naakutwala e Makka nga tonnaba kufa Sheikh min almafhum walmukhalafa okugamba nti ayi Allah nkusaba ompe million dola satu anti jazisaba nga weekugire ojja kuzisaba weekugire gwe muteerewo Allah ompe sente ezisobola okumalawo ebizibu byange ezisobola okunzigya mu bwavu neme kuddamu kubulabako ebyo bw'osaba bwoto tekirina mutawaana bw'osaba bwoto tekirina mutawaana naye okumukugira n'akuwa miliyoni dola satu baadi bulaaka yafuna mmeka naye yazinyira mu mmeka olowooza Nenda seka jenga mbanga njine chizi mpulinga ansande la kazi lopidi oba nsibye no wiki ya Allah jenga miyoni doni sato. Autuwari buzi. Ok, ato kutula no gamba jagare mere jewa neno nsaba duwa vichi. Asoro jire ta Allah me mundeka ye java ya kada asoro kuhisi za kumusiramu na jena kusimbo mkwa. Na jena kusimbo. Kuchitegede, katuba dewa nubunako uruwarero. Waluo muzei wa mwita Haji Musa. Awada inaka sente kamanja. Na ye azenga sikalina. Nga ndumu hafu burunji. Seka kasi munga na ye wali. Na mga anti seka mkoto ina muwade. Nga seka ina munu shurukumi. Nga naita ina uwade chukumi. Kakati. Mkwade tuche ugera ugera au haja. Abana ye kakati. Mkazi sinya nina chenge na muli. Sa sente zibuze. Nina mwenye kumi bili ya tomu kazi chinche wakati ni meri ya takana. Achero goza. Waluwa musilamu wano. Seka umma. Naja. Na mga haji kwazi wabado manja ya kasete. Sete sosi na msime kumita. Na msime ningu benda yao. Alimu kwe buza bane kati ya kufuracha. Ucho kuye kate chitu wa kikende. Na msime kumiezi. Afuru mideo na gana nafu mewezi. Ushitegete. Kakati, Allah tabarak wa ta'ala ye mureke. Gwomgante ya Allah njagala chankulia kati. Njali mnuma. Omudu ajaku jama kama ina jagude. Ajaku sinde sente. Esoro kukuma lila we njali bithi nila. Nyetu suri hati mbele vena kukanga almanna wa salwa. Ewe mguwe imu jana. Olawe kusuwani ye mbele ngetonya mumaso gao. Ushitegede. Kisoboka. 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 Mumulembe kwa fechita banga u. Ushitegede. Mumulembe kwa fechita banga u. Nabi ya natu kwa kwesi wa mainja kurubuto kwa nofuna manda ni ushalua. Seka, inna Allah ya ruzuku maija shaa bi gairi hisabi. Mtaba Allah kwa kurazake bi gairi hisabi. Na ima na nisalua, inda mire ya mujana sheikh. Kwa saba Allah, antaya Allah, kusabu ndise ya mani utabu anakulisa. Na yaba singo gunge duwaza, kizi gana noku anukura, musa bebita soboka. Sheikh kiba mbutamanya oba mu kiba ngoli bwana abera wanagate ai Allah kwini we bungereza uyu bachito mumpa ne muwasa kwini we bungereza ne muwasa ngaseka rafa ya sababu
mubi nnyo oba kiki Kansa mu n'Omuwarabu Buwarabu Omungereza sijja musobola. Ndabira ddala nti si byangu byakusoboka. Okusoboka kwabyo kutono nnyo. Adi Sheikh idha sa'altum Allah fas'aluhu al-firdaws al-a'la. Kira kwanjo ndikolere ebituka yo naye kati batuwa sobola kwa al-firdaws ate kati omukyala ama tamin ima illa. Ekyo kisoboka naye waliwo ebintu ebitasoboka ayi Allah. Okusaba mbeere nga nze nsobola okubuuka mu bbanga ng'ekinyonyi ebintu bisoboka tebijja kusoboka ebyo. Waliwo ebintu by'olaba nga mustahiru marra ngati min akibad al-mihar nga ayi Allah okusaba nze mbeere nga ningadda olaba wakuba tetutuuse mu maaso eyo Allah subhanahu wa ta'ala nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ibn Abbas radiyallahu anhuma yagamba nti سألت ربي مسألة ووددت أني لم أسأله نسب الله سبحانه وتعالى رسابا نيجوم بكو ننتوكا تشيرا نيجوم بكو تكالي سينغاسي مسابي نمسابا تكان ننتوكو كويغو ما تكالي سينغاسي مسابي نمغاما تي الله إنك آتيت سليمان ابن داود ملكا عظيما أي الله قوة داود سليمان متبني واني وداود وكبكو وامان ملكا عظيما wakabako obwamaani wa ataita fulana kadha wa ataita fulana kadha gundo muwachino gundo muwachiri ayi Allah swata nzinga sina kinina ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallam nga abyogera okitegedde olidde Allah subhanahu wa ta'ala kyabamu gamba nti ya Muhammad owange gwe Muhammadi alam ajideka yatiman fa awaitu sakusanga ng'oli mulekwa nenkuola owajattu nabbi nagamba nti bala bwe kitu bwe kiri ووجدتك ضالا فهديتك ألم أجدك ضالا فهديتك ساقساقا نقولي مبوزي ننقر غميا أو تنوات مبوزي تجاتين ينوليتو نبينا مقامتي بلا بيبو تبقولي نعم مقامتي ألم أجدك عائلا فأغنيتك ساقساقا نقولي موافو نقوبي ننقر غوزا يوناتي جاكون ينولاو إن شاء الله نبينا مقامتي بلا نعم قامت ألم أشرح لك صدرك ووضعت عنك وزرك وانك محمد ساقا زي تفوبا شو إيرا نينكوتي كورا أو مغوغو مغوغو أو غوغر واكو ومغوغو قواما زامبي مغوغو غوغر واكا ومغوغو قواما زامبي نينكوتي كورا أو مغوغو قواما زامبي نبي صلى الله عليه وسلم ناقامت بلا so what was the term byosaba Allah subhanahu wa ta'ala nenga mutufu olaba nti mutu osabye kinene ngo osabye kinene nga naye mu kitundu mu wali wanga tokirabangako tokirabangako saba ebintu byoyagala kwe byoyagala oba obimanyi n'ebirekere Allah ye yamanyi butya bw'anaabikuwa gosaba kyoyagala nga kisoboka yamanyi butya bw'anaakikuwa yamanyi butya bw'anaakikuwa بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا الشيخ إن شاء الله كلاس وجيكالي وبيان الزنيا سبع مكد وفق بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وسعد الله أوقاتكم بكل خير سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته